Metro TV omulungi ali atulaba tukomyewo nateera munda kulikayo munda wabweru gye tubadde nga tukutuusaako embeera ebadde wabweru ebadde yavaawo mpitewo ng'abavubuka bavudde mu mbeera beekalakaasa baagala poliisi ekwate omukulu Sipapa olw'effujjo lyazze abakolako omuliro okubegezaamu okubatta naye nga poliisi tevaayo kwekeekalakaasa koolabye okubadde ebweru ekutudde kumpi essaawa namba n'ekitundu nga tiyagaasi avuga ewatali kusirikamu byonna embeera tubadde tugibatuusa ku bulungi mukulikeyo essaawa zino tukomyewo munda ate era ewali omulimu gwa vetting oguli kajojijoji w'ebibuuzo era nga tugenda kuba tukutuusaako kubamu ababaddeyo munda eyo amanya nze Buganda Ronald Mugenyi muzzukulu wa Nankere Ebukerekere Ombala Sirya Mamba naye amazinywa essaawa zino ndi ne Dr. Hilderman oba Hilary Kiyaga katugendeko gyali ate twogereke naye tusanze okulaba muganda oli ku Ghetto TV emirimu gigenda bulungi constituency ogitambudde ku ground n'ogimalayo constituency tugitambudde ebitundu ebisinga obungi tubituuseemu ye percentage ennene so omulimu tugukwasiza tugukutte obadde munda eyo ku katebe ke bayita kanaayo kyani tebibadde byangu ebibuuzo bigenze bitya embeera ebadde etya mu mbeera olw'okuba nti struggle tugibaddemu era bye babuuza bye bya struggle tubadde tulaba everyday era bye tubaddemu kati okumalira ddala emyaka egisusse mu esatu so embeera tebadde nzibugenzi onondire Dr. Hilderman oba essaawa eno kyemugenda okusanga ku posita ye Hilary Kiyaga abadde munda mu vetting wakati mu vaawo mpitewo abadde atali mwangu nsuubira nti buli kimu akiyise bulungi oba buli kimu kimutambulidde bulungi naye ye kennyini yayinza otunnyonnyola mukulu Hilary ebibuuzo bibadde ogabogee nti bibadde byebyo ebya struggle ebya bulijjo essuubi liri litya fulaga tujja nayo essuubi abamu bateekako akagambo bwe katalijirya naye olwaleero kagenda jirya fulaga tugenda kuvaayo nayo era banamawokota justice balinde kujaganya kkirizagaana ebibuuzo engeri gyembizzeemu n'engeri gyembadde neekenenyezebwa abo ababbe kikwatako manyi nti fulaga tugenda jiryayo Mawokota South omukulu Mawokota North omukulu Hilary abagamba nti fulaga agireeta ali kushuwaddiru nti okusinzira engeri gyazzeemu ebibuuzo n'ebyetaagisa byonna byawaddeyo abategeeza nti fulaga ya National Unity Platform yiye bwe bibadde ebibuuzo byokka temubadde mukuwaayo ku mpapula empapula twazireese UNEB yaziverifayinze naye n'olugino tuyise nazo olwaleero kubanga tuleme kuswaza kibiina kyaffe ogenda okutuuka eri nga bakwesiga bo ne bakuwa bendeera ba fulaga ate ng'empapula eziwera nolwekyo akakiiko kazeekennenyeza tuleme kubanga bannaffe bwe tulaba n'akwatira bendeera n'akwatira ekibiina fulaga ate n'atuuka eyo n'abaswaza ebitabo tebiwawera so byonna n'ababadde babyekenneenya abakulu abakakiiko baleero ebitabo bya Dr. Hilderman akugamba nti abireese nabyo bizito amaze okubiragayo mu kakiiko bisukkako ku bye babadde baagala bisukkako ne ku bye babadde baagala ekyo kigambo kyakuga nti nabyo bisusse ku bye babadde baagala ekitegeeza nti chance ey'okufuna fulaga tusuubire rating eri mu percentage eri mu 9.9 ey'okufuna fulaga bannamawokota kagambo kikoolina gye bali kusiibule bannamawokota bannange nga bwezizemba miitinga enteeseganya zigenda mu maaso n'abo bonna abatagenda kuyitawo mu kamyufu kano twagala badde emabega waffe tulabe nti omulabe tumweŋŋanga nga tuli kitole so essaawa eno ebisigadde tubirekedde akakiiko ate tubasaba bannange obuwagizi bwammwe obudde butuuse obudde bwetubadde twogerako bwe buno obutuuse tusaba buwagizi bwammwe pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu mumulabiranga ddala ate naffe abajja wansi we akabonero ambuleera so nzikiridde emawokota ate nzije mba miitingi eyo gye muwangaalira Ssaabasajja Kabaka awangaale weewaawo mukkirize musiibule nate omukulu Dr. Hilderman oba Hilary Kiyaga ab'amawokota North agamba mumulabiranga ddala buli kimu amaze okukiwaayo avuddeyo mu vetting
avuddeyo mu kusunsulwamu alindiridde biki ebinaavaayo. Nkutegeeza nti olunaku olwaleero abakola kakiiko k'ebyokulonda wano mu National Unity Platform bali mu kuveetinga oba bakola ku bantu aba Central Region akuli ababaka bameeya ba cities saako ne ba councillors olunaku olwaleero. Njagala okutegeeza nti embeera eno tugenda kuba tugikutuusaako ku omulabi wa Geto TV yonna nga bweri. Buli anaavaayo katebe nkugambye ekiri munda eyo si kyangu olw'ensonga nti buli avaayo amazima gali nti avaayo ayisa akatambaala mu mutwe ng'atuyanye. Nsuubira nti ebibuuzo bye bababuuza bizito oba n'ebyo bye babeetaaga baweeyo nabyo bizito, naye nga mumanyi nti omulwanyi aba mulwanyi takkirizangako nti kimmezze paka nga kimumezze. Buli avaayo agamba nti awaddeyo ebyetaagisa era buli avaayo akugamba nti ebibuuzo mbizzeemu bulungi, naye olukalala lukyali luwanvu. Tujja kuba tukutuusaako ekinaaba nga kyonna olwaleero kiwedde oba tujja kuba tugenda olunaku lw'enkya. Essaawa zino mu studio ninamu muganda wange ono kabeyanjulire n'amanya ate tugende maaso. Gye baleko muganda kale sikugamba otya ojja kulinyisamu ku ddoboozi mbenga aliwanikawanikamu amanya nze Geoffrey Kayemba Solo Bukoma Nsimbi gye nvudde South nezijanga nsotya nenyingira ne banjokya ebibuuzo ajojijoji w'ebibuuzo nange nembiddamu Bukoma Nsimbi wadde luzungu nno Bukoma Nsimbi North South abe Bukoma Nsimbi South omukulu Kayemba mumutegeera bulungi nnyo, sijja kumwogerera bingi nnyo naye nga mumutegeera. Katusoke twogere ku ki ekiriwo essaawa zino. Agambye avuddeyo kajojijoji w'ebibuuzo ku katebe ke bayita kanaayo kya ani, akutegeeza nti babadde bakozesa olulimi luzungu. Ebibuuzo bino bisanze otya? Ebibuuzo si bizibu, ebibuuzo byangu bikucekinga entegeerayo, bikucekinga commitment eri struggle bweri, bikucekinga era manyi bangi bajja bigwa. Olina okuba nga oli soba, olina okuba nga oli ready, olina okuba nga oli committed to struggle. Nokebera ebitabo byaffe ssebo abamu ajja okwesimbawo nga talina senior 6 nga yasomeeyo bwe yamala 7 naye nasoma okulamba isomero liriyo n'abyesonyiwa n'agaa nze yinginiya kalize kwesimbawo naye nga Massachusetts talina biki nyo birasewo tubireese byonna papula zonna tuzireese oba ku senior 4 mpaka ku university byonna tubireese. Ndi ne manager Kayemba, omukulu Kayemba akugamba nti avuddeyo mu vetting amaliriza okumuyokya kajojijoji w'ebibuuzo era ab'e Bukoma Nsimbi South abakakasa nti fulaaga eya National Unity Platform yagireeta. Ebyo bigambo bye yabakakasa okusa ku bibuuzo ebambuuza neza mugyembiddamu siirayo omuntu mala kuba Bukoma Nsimbi anaabiddamu. Bukoma Nsimbi ebbugumu ly'ebyobufuzi lingi Bukoma Nsimbi akuwa ka background kifo kyalwanira dde enkyukakyuka era ebiseera ebisinga badde bivaayo ng'era oludda oluvuganya gavumenti weruwangula bagamba tugambe bugambi nti National Unity Platform yali yampitiriwo nyonyonyo gye basooka ogibayinga ogigula kifo kyaffe kibadde kyankyukakyuka gye bazaala beni banuka so ekibadde kifo kya dibbi nnyo era abantu bataze National Unity Platform twagala kukyusa bukulembeze kujjako mu 7 abantu ne batujoyiningirawo otuli obukulonda kwabuuka konna twakwetise bugumo lingi muganda ndi n'omukulu Kayemba ku Geto TV tuli mu vetting olunaku olwaleero kajojijoji w'ebibuuzo avuddeyo Bukoma Nsimbi South. Omukulu ono gy'ava ayagala kubakiikirira ng'omubaka wamu abamanyi Kayemba emabega kaawo n'atunuulira Kayemba ow'essaawa zino loozi olabira ddala nti ali sirias ekifo akyagala. Kayemba ow'essuuti gwenyogerako Kayemba ow'essuuti gwenyogerako essaawa ebbugumu linzita tunagimanyira nsaasira abantu abasiiba omulabi wa Geto TV Kayemba avuddeyo kajojijoji abadde wa luzungu bebabubuuza babimubuuza mu luzungu. Mukulu Kayemba singa akyogerako si yakireeta singa fulaaga tebagikuwa oli ready okudda omuntu yenna emabega oba onajja zino ensonga za struggle si zaffe bantu si z'abantu nga ffe ensonga za struggle za kubanga baba balabanga sinze ensaanyi nja kuwagira omuntu yenna anaaba afunye fulaaga kiddamu lwe banaalaba nga sinze ensaanyi ne batamba fulaaga siri mwetegefu kwesimbawo bwannamunigina kiddemu mu maaso ga kamera kavidiyo kano tujja kajjayo singa olyewaggula singa balaba nga sinze ensaanyi okwata fulaaga olwa okunoonyereza kwabwe nkukkiririzaamu kyonna kye banaasalawo era sijja kugamba nti bakozesa mazima ndi mwetegefu okuwagira
omuntu yenayina gwe banaabawadde fulaga abantu b'e Bukomansimbi omukulu ono abategeezezza nti singa akakiiko k'ebyokulonda akano tekamuwa fulaga amweteefuteefu okusimba emabega weyo yenna gwe banaaba bagiwadde olw'ensonga nti ye ali ku struggle tagenda kuva mu struggle si yaba tetujja kutunuulira byaffe ng'abantu bye twetaaga personal interest tujja kutunula nnyo interest z'eggwanga tetulwana kimu muganda wange okubeera omumbaga wa parliament siwe bulamu okugwayo kulukayimba mu dakiika emukozesa omukutu gwa Ghetto TV okuba campaign eri abantu b'e Bukomansimbi abantu b'e Bukomansimbi naddala mmwe abawulira nga mukooye mwayo Museveni mbasaba kintu kimu mulonde Geoffrey Kayemba Ssolo nga bampadde fulaga eno banaati bagimpadde mulonde banaaba fulaga y'NUP waggulu tekiriko kubuuza President Robert Kyagulanyi Ssentamu mwamusiima ddala tulina munnaye ffe tuli bamukisa atukyaliddeko emirundi esatu ng'ajjayo n'ayitaayita n'olwekyo abantu b'e Bukomansimbi teri nnyo byakunnyonnyola balyoke bali ready bayetegefu basanyufu balinze olunaku olugenda okukya nga President Museveni si President w'eggwanga lino naye nga Robert Kyagulanyi ye President nga ssebo nammwe muli ba PPU Timu Kayemba bakutumiddeko abatimu Kayemba mukulu Kayemba wali wano mwe bali kumutumirako abawagizi ba Lema nabo bakutumidde kale n'ekintu baagala kivuga nga bakisiiri tebali mutawaana kasaba nga bankyukakyuka ndina omukulu Kayemba essaawa zino ava ku vetting gwe yakatwegattako bamubuuzizza kajojijoji w'ebibuuzo kabalageko ku mpapula katono saagala beekwase balage ku mpapula teri kye beekwasa oluzungu alumanyi empapula alina nga wabagambye yesebo eyo diguri yange sebe yandede university ogirayo bulungi akati ne bwenkomaawo osobola ofuna diguri yandede nga tewakola 6 nefune 7 tekisoboka mukulu Kayemba nzikiriza tujja kulabagana tukwagaliza birungi byerere Ghetto TV nkomawo ku Ghetto TV nga ndi member of parliament weewaawo tweyanze egendi n'omukulu Kayemba gwensibudde essaawa zino naye ava ku vetting njagala okutegeeza gwe omulabi waffe aliyo nti oli ku Ghetto TV nkiddamu oli ku Ghetto TV gaggadde teri Ghetto TV ndala Ghetto TV eryemu Mukama Katonda yatuyiwako amafuta okubaweereza saako n'okubatuusaako byonna ebigenda mu maaso tukyebaliza Katonda abatweŋŋanga bonna be banaamanya ffe tebatweŋŋanga n'olw'ensonga eyo katugende mu maaso n'okuweereza biki ebigenda mu maaso waneeno ku kitebe ekya National Unity Platform we twasimba amakanda okuweereza Nateera nkujjukizaako katono nti mbanga tono nnyo tugenda kuba Ghetto TV tujjaganya emyaka 4 bukya tutandika okubaweereza n'olw'ensonga emyaka 3 tugenda kuba tujjaganya emyaka 3 bukya tutandika okubaweereza nga tuli mu kintu amanya nze Buganda Ronald Mugenyi muzzukulu wa Nankere ebukerekere ombalasirya mamba naye amazinywa abantu b'ekalule Bulemeezi ku kyalo Mpande mbatumiddeko ekyo kyekyalo kyange wenzaalibwa nsanyusa okulaba muganda ojja kwongerako ku ddoboozi katono nnyo tusobole okukwataganya ffenna oli ku Ghetto TV amanya erinnya nze Majerani Kazibwe ndi munnamateeka ndi senior lawyer nga nze wano nsookera ddala mbadde wano ebbanga ddene mirundi mingi nnyo mu buli nsonga yonna ekwatagana ne National Unity Platform oba People Power gyenyigiddemu nnyo ŋŋenda kukiikirira ekitundu ekiyitibwa Bukoto Central mu disitulikiti y'e Masaka era nga basobo ne bannyabo mwenna abawuliriza TV oba abalaba TV yaffe eno nze okusookera ddala njagala kukakasa bannayuganda nti guno omulembe gwaffe gwakwenunula buli muntu yenna yenna ali waali mu Uganda oba ne wabweru wa Uganda nga yettanira enkyukakyuka aveeyo ajje awagire ensonga yaffe eno eya National Unity Platform nvudde olwaleero mu kusunsula oba mu vetting nga njagala okukakasa abantu bange mwenna abandaba nti vetting ebadde nnungi nnyo era nga buli kibuuzo kyonna ekimbuuziddwa nsobodde bulungi nnyo kimulungula n'ekitereeza bulungi era nga nkakasa nti nfunye 10 ku 10 ensonga ezimbuuziddwa zibadde zikwatagana na kwenunula ate n'ebinyusi oba values ez'ekibiina kyaffe kino ekya National Unity Platform njala kakasa abantu bange mwenna abandaba naddala bava mu kitundu ekya Bukoto Central mu disitulikiti y'e Masaka mu Guleta Masaka yonna nti nze
Majera ne Kazibwe mbadde mu struggle mbadde mu kaweefube ow'okununula ekitundu kyaffe ndi mwana nzaalwa ekitundu kya Bukoto Central ndi mwana nzaalwa ya disitulikiti y'e Masaka ne site y'e Masaka tukoze emirimu mingi nnyo naddala mu kwenunula okusookera ddala nga National Unity Platform nti ndi mukulembeze ow'ekitundu mwennyini mwenva nze chairman wa National Unity Platform mu Bukoto Central Constituency nze munnamateeka wa National Unity Platform mu Greater Masaka region yonna districts 9 zonna nze nziwaniridde mu nsonga z'amateeka nti abaana baffe bonna ababadde bakwatibwa mu bisangosango abadde bakijjanyizibwa tubadde mu nsonga zino ez'okulonda obukiiko bw'abavubuka okuva ku kyalo mpaka kati ku levo gye tuliko ey'eggombolola ndi mu mbeera eno nti abaana bonna nzize mbagayidinga mbalambika era nga nze mbalwanirira nti bannaffe bali betuvuganya nabo olubadde bagezaako nnyo okukyankalanya n'okubuzaabuza abaana baffe mbadde ngwawo mbadde ntuukawo okulaba nga mpanirira nnyo ekibiina kyaffe era wenjogerera kati sebo ndi musanyufu nti ekibiina kya National Unity Platform kiwangudde ebifo bingi nnyo eri abavubuka okuviira ddala ku levo ey'ekyalo okutuuka ku levo ey'eggombolola baganda bange mwenna abampuliriza era abandaba nti olwaleero kye tunoonya naddala ffe mu kitundu kye tuvaamu tubadde n'omukulembeze omu okuviira ddala mu budde obwa CA mu 1994 tubadde n'omukulu bamuyita Sekandi Edward sebo omukulu oyo atuwalakasa emyaka kati egisukka 26 tubadde tusaba abantu baffe mwenna ne bw'oba ng'obadde oli mu opposition oba oli mu NRM twena twagala muveeyo tukole ttiimu emu nti nze nyimiriddewo ku lwa National Unity Platform tewali mulala yeneererena nvuganya ku ssaawa eno mu National Unity Platform nze nkutte bendera nze nkutte manvuuli era akabonero kaffe kennyini aka National Unity Platform nolwekyo tusaba mwena gye muli abawuliriza n'abalaba kati olwaleero mujje mutwegatteko tununule Bukoto Central tusobole okuwummuza jjajjaffe oyo abadde mu kifo kino kumala emyaka kati 26 n'okweyongeramu takyalina kipya kyonna kyaweereza era nze nvuddeyo ku miramwa 5 omulamu Kazibwe nga tonagenda nnyo eyo nkwagadde nnyo oli munnabyabufuzi mulungi bakuwa akazindaala okubuuzaako ne campaign ozikuba lumu byonaakola nebyegenderwa byo byogera lumu njagala kutegeeza nti omukulu Kazibwe ono gwendi naye wano yagenda okumegga nga ye bwagamba yagenda okumegga Vice President aliko essaawa zino amaze mu kifo ekyo emyaka 26 era bategeezeza nti kyekiseera mulabeko ku Member of Parliament wa Bukoto Central omupya weewaawo omukulu ono byakutegeezezza essaawa zino avudde mu vetting gye bamuwadde kajojijoji w'ebibuuzo ku katebe ke bayita kanaayo kyani kaavuddeko akutegeezezza nti ebibuuzo bitambudde bulungi nnyo era ebyetaagisa byonna abireese n'empapula z'obuyigiriza nazo bazitunudde bulungi nnyo sebo era tewali kebabuusabuusa kwonna. Mukulu Kazibwe omukisa gw'okufuna fulaaga ya National Unity Platform ku 10 guliko mmeka gy'oli? Sebo omukisa ogwo guli 10 ku 10 olw'ensonga nti nze nzekka ayimiriddewo ku kaadi ya National Unity Platform mu constituency ya Bukoto Central tewali mulala yenna gwe nvuganya naye sebo nze nzekka ayimiriddewo olw'obudde mukulu Kazibwe nkusaba okozesa omukisa gumu okube campaign ku Ghetto TV abantu b'e Bukoto kwe bali bakulaba. Sebo neyanza nnyo omukisa guno basebo ne bannyabo baganda bange mwenna abandaba nsaba okuwa ensonga zino wammanga nzize ng'omubaka wa Parliament wa Bukoto Central ndi munnamateeka omutendeke ndi senior lawyer nkoze emirimu egy'enjawulo mingi nze munnamateeka w'essaza ly'e Buddu mu nkola yaffe ya Buganda Ssaabasajja Kabaka yasiima muweerezezza emyaka 10 miramba nga munnamateeka w'essaza nsobodde okutuuka buli kanyomero konna aka essaza ly'e Buddu aka disitulikiti y'e Masaka aka constituency yange gye nkiikirira ndi musajja awolereza abantu bange ababbibwako ettaka ababbibwako ebibanja abavubuka abayigganyizibwa abakyala ababonaabona bannamwandu ne bamulekwa nsobodde okubawolereza ebbanga lyonna nsaba mundabewo era munneesige nti ebbanga eryo lyonna lyembadde nammwe bannabukoto Central nze mwana wammwe yennyini omutuufu ate munnamateeka eyeewaayo edda okulaba nga nsobola okuwolereza abantu bange ekigambo ky'ebyenjigiriza nkyagala nnyo basobole bannyabo twenunule eggwanga lino twenunule nsaba okubeera omubaka wammwe wa Palamenti owa Bukoto Central ku kaadi eya National Unity Platform nga ffenna tuwagira wamu ow'ekitiibwa Robert Kyagulanyi abeere pulezidenti waffe agenda okuddako neyanza nnyo neyanza abantu b'e Bukoto
omukulu ono Kazibwe Majerani akutegeeza nti yagenda okumegga omukulu Sekandi Vice President amazeeyo emyaka 25. Omukulu Kazibwe nkwagaliza birungi byerere Katonda akuteremu omukisa tuliddiŋŋana nga ofuuse omubaka wa Parliament era nja kukomawo ssebo ng'omubaka wa Parliament ku Ghetto TV yaffe. Mwebale nnyo mwebale ddala. Weewaawo abalabi ba Ghetto TV kantwala omukisa guno okubeebaza okubeerako obutatukyawa okugenda nga maaso ne mubanga mutulaba okubanga essaawa zino tubaweereza. Njagala okwebaza bannaffe abali ebweru w'eggwanga n'abo abali mu Uganda mwebale nnyo okwagala Ghetto TV. Essaawa zino njagala bategeeza nti we tuli akasana kangi naye ffe tutudde mu kisiikirize olw'omukwano gwe mulina gwe mwatulaga ne mutufunira ambuleera eno manvuuli eno mwe tutuula banange mwebale nnyo mwebalire ddala kwagala Ghetto TV. Njagala okutegeeza nti tuli ku vetting olunaku olwaleero abegwaniza ebifo by'ababaka ba Parliament abegwaniza ebifo by'ababaka ba Parliament bali mu vetting bali mu kubookya bibuuzo mu ndeeyo. Tetwafunye mukisa kutuukayo kulaga bibuuzo ki bye bababuuza buli omu agenda lulwe naye buli avaayo tujja funako omukisa okwogerako naye tulabe bigenze bitya. Essaawa zino omuneegatteko ateera mu studio ndine mwannyinaze weewaawo nsanyusa okulaba mwenye ab'emukono yita ow'emukono yenna omugambe abeereko essaawa zino obanga oli w'emukono baako gw'osindikira elinki oba gw'invitinga essaawa zino ow'emukono ajje alabe kino kyammwe. Amanya mwannyinaze Mukyala Njuba Lydia Namayengo ova mu kitundu ki? Weewaawo ab'emukono mbayisa olw'ensonga zino nazibuliddeko olunaku lwajjo bwe nabadde mu mukono ng'abantu b'emukono bagamba Namayengo Lydia Njuba muno basinga kumanya lya Njuba boogera ku Njuba manyi tuyitamu ne tubuuza nti kiri kitya ne batugamba okusinziira nga bwe tulaba tuti ne bwe tuti Ghetto TV etuukayo. Olunaku olwaleero ozze okuveetinga ovuddeyo bibadde bitya? Bitambudde bulungi. Ebibuuzo bibadde birungi? Bitambudde bulungi kuba ebibuuzo byambuza bijjo bitukola. Tubadde mu People Power, tubadde mu NUP, contribution yaffe tugikoze, ebibuuzo byatubuuza byonna bibadde tukola buli lunaku. Tukoma ku bibuuzo byokka, empapula z'obuyigirize tebazigendamu. Mukamanga empapula z'obuyigirize nazo bazibuuza era nziwaddeyo kuba teze ndi mukyala ate wankiza mu by'obuyigirize kuba teze ndi ku PhD. So kati wali ku senior 4 ne senior 6 ate awo mba nasookawo dda yesewo. Ate nga ne degrees eni nazo nazambya bufuzi na bukulembeze. Ab'emukono ndina omukyala Lydia Njuba ng'ajja kubakiikirira mukono abakyala mu disitulikiti y'emukono. Olunaku olwaleero bamaze okumuveetinga avuddeyo ku katebe kanaayo kyani akugambye ebibuuzo bibadde bangu. Njagala mwetegereze bonna betuva okwogerako nabo bakugamba nti gye bava bibadde byangu. Tereza ebibuuzo tebibadde byangu naye ffe abavaayo tubadde tubimanyi kubanga ebibuuzo byebatubuuza ebisingira ddala bikwatagana ku stroke gye bayitambuliramu. Kati nze mbadde ku mukyala abadde coordinator ate nga ntambuza emirimu gy'ekibiina ntambuza enjiri yakukubaawo buli kitundu kyonna mbaddewo mu nomination z'abavubuka so everything ekibaddenga mu kibiina nga nkitegeera ate nga nkitambuza bulungi nga nkimanyi. Mukyala Njuba ajja kuyita honorable omwaka ogujja naye Mukyala Njuba Lydia ku 10 omukisa gw'okufuna kaadi olinako mmeka? Omukisa gw'okufuna kaadi ku 10 na 99.9%. N'emikisa 99 n'obutundu 9 esebo okufuna kaadi. Obulala obubalekedde akatundu akalala akamu kabalekedde. Kapeeni yaabwe yakuwandiika. Eno bamaze okuveetinga abantu b'emukono enviitinga yaabwe bagitandika dda eri etya nnyo? Enviitinga y'abantu b'emukono etambula bulungi era bwe bakkiriza dde omubaka agenda okubakiikira kuba abantu b'emukono bamanyi omubaka ow'ensonga agenda okwogera ku nsonga ezirimu bannamukono ategeera obukulembeze bwe butambula abadde omukulembeze okumala ebbanga ddene ate nga mulwanirizi w'eddembe olw'ensonga z'abakyala olw'ensonga z'abavubuka ez'abaana ez'abaami nabitundu kyona kuba nabo bantu b'emukono. Ndina omukyala Lydia Njuba erinnya ddala? Namayengo Lydia Njuba nga ajja mukono okukiikirira abantu bayo ng'omubaka omukyala owa Mukono district aba Mukono district era olunaku olwaleero bamaze omuveetinga akamwenyumwenyu akayina ku matama nga bwemulaba ekitegeeza nti ebintu tayaali abiyiseemu empapula z'obuyigirize akugambye ate ezize enzito nnyo n'olw'ensonga eyo katulinde tulabe ekinaaba kivuddeyo singa bukeera ku makya akakiiko k'ebyokulonda
ne kagamba omukyala Lydia Njuba si yaweereddwa fulaaga. Mukyala Njuba oli mweteefuteefu okusimba emabega w'omuntu omulala yenna. Abantu b'emikono njagala okukasa ne Uganda mwenna. Namayengo Lydia Njuba yagenda okukwata flag eya NUP ne People Power. Namayengo abadde bukumala emyaka 5. Ekibuzo kyange okiyise mabega. Kama wange ngenda kukwata flag ya People Power eri ya NUP. Mudakiika bagenda kubeerawo dakiika na kubuusa sana kati ogenda kuba flag kajja kuba flag. Ebyo bigambo bya Lydia Njuba abantu b'emikono mumuwulira amaze okukuyega amaze okuvetingibwa nkuwaayo eddakiika emu ku Ghetto TV ateera okuyege eri abantu b'emikono. Abantu b'emikono mwenna balamusiza abanda beeramba mpuliriza. Erinnya nange nze mukyala Namayengo Lydia Njuba eyeesimyewo ng'omubaka omukyalo wa disitulikiti y'Emikono agenda okukiikirira abantu b'emikono. Njagala okubategeeza nze nga mukyala Namayengo Lydia Njuba ngenda kubeera omubaka wammwe abadde abalwanira okubala ebbanga eddene nga nsobodde okubasakira basaries nga nsobodde okubateekayo enteekateeka ez'enjawulo nja kwongera okubeera nga ntwala ssagwa eggwanga laffe Uganda mu maaso kubanga emirimu gy'omubaka wa paalamenti kwe kubeera nga asobola okuba ng'akola amateeka kwe kubeera nga asobola okubeera nga alobinga okufuna services zetuuka mu bantu kwe kubeera nga asobola okubeera nga ntuusa enteekateeka zonna ez'enteekateeka ez'okukwasaganya abantu b'emikono okukola ku bizibu ebirimu abantu b'emikono okukola ku nsonga zonna zikolera abantu b'emikono kusobola okuba nga zituuka mu bantu bamaama bataata banyabo ne bassebo omunaba nga munesi nja kubeera omwana wammwe atuukirikika agenda okulwanira eddembe lyammwe agenda okubaweereza ng'abakyala agenda okwogera ku nsonga zammwe agenda okubasakiranga ate era omubaka agenda okwogeranga ku nsonga atagenda kuyimiranga bimezi bokka oba kuwanika mukono oba kuyimirirawo atagenda kutiisibwatiisibwa wabula agenda okutiisatiisa gavumenti ya Mwami Museveni abadde akola activism okumala ebbanga ddene era nga ngenda kusigala nga nkola activism yange nga bwe mbadde nga ngikola wabula ku platform erala ya paalamenti kukola si platform gye mbadde nga ngikolera bakozesa abantu b'emikono omunaba nga mulinoze temugenda kukola oyina kyoyogedde nekinkanga nga sinnakusiibula ogenze n'ogamba yegwe mukyala agenda okubaawo ng'otiisatiisa gavumenti ya Pulezidenti Museveni ogisuubira okubaawo omwaka ogujja kawange tegenda kubeera gavumenti ya Mwami Museveni musabire akalulu kusiibula Mwami Museveni musabire Mwami Museveni sobola musabira akalulu ne bannyange njagala kusaba akalulu ka Pulezidenti waffe Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bwe nze mbagamba nti soga yaffe eggwanga yonna yonna nga bwe nze mbagamba nti Pulezidenti agenda okuddako ye Mwami Kyagulanyi nga otambudde ebyalo 61 disitulikiti y'Emikono emiruka 10 amagombola 18 biteekawo task force biteekawo campaign teams biteekawo structure y'ekibiina bwetugenda okutambulira ku kalulu kano tukawangula njagala okulamula mwabeeteesereza okuba akalulu kaffe tubeetegekedde tubamanyi tubategeera tugenda kubaŋŋanga tewagenda kubeera omuntu yenna agenda kutisatisa tujja muteekateeka yaffe yakalulu kubanga tugenda kukatambulirako tukawangule tuyingire State House twambale emirimu. Oyo ye mukyala Lydia Njuba abantu b'emikono agenda bakiikirira ng'omubaka omukyala mu kitundu ekyo mumulabiranga ddala mukkirize nate era musiibule tulirabagana olunaku olulala tukwagaliza birungi byerere wano ku Ghetto TV weewaawo omulabi wa Ghetto TV olunaku olwaleero ebya vetting bikyagenda mu maaso vetting ekyagenda mu maaso babayo kyakajojijoji w'ebibuuzo babayo kyakajojijoji w'ebibuuzo naye buli avaayo tugenda kuwa omukisa oyogereko naye tugenda kuba tukuwa omukisa oyogereko naye atubuulire nga we bibadde era akukakase nti fulaaga yiye buli avaayo akugamba fulaaga yiye abajjukira ebya second oba waliwo esimbyewo ku bwa head boy oba prefect yenna screening mugijjukira ng'ogenda mu screening wali owulira n'essaawa zino osuubira bakama baffe bano bebawulira nga bagenda mu ndeeyo munzikiriza ate mu studio negatibwako negatibwako omukyalo no Betty nsinga okutegeera amalala agenda gatubuulira atubuulire nawawa gansasi okulaba mwannyina jebaliko oli ku Ghetto TV TV yamwe ŋŋanze nnyo amanya mu bujjuvu nze mubakaddako bannawakiso yonna gyemulire bannayuganda nze mubakaddako kwa Wakiso district omukyala ekyo kikulu nnyo okubanga bwetegereza bannawakiso gyemuli yonna akasente nalwema abenga ayoereza ddala mukyala Naluyima ajja Wakiso okuvuganya omukyala aliyo essaawa zino amanyikibwanga omukyala aliyo essaawa zino amanyikibwanga Rosemary Seninde aluddeyo ebbanga naye mukyala Naluyima akugamba mweteefuteefu okumumegga eyo nga tuvuddeyo ovuddeyo katebe kanaayo kyani era kinkoze bulungi nnyo nti ngenza akakiiko nekasisinkana akakiiko
tekaluddewo ne kambuuza ensonga ezisinga okuba nga zintwala okuva mu paaliyamenti ya Uganda ne kambuuza biki ddala byentunuulidde era akakiiko nkannyonnyodde kyensaba bannaggeto mwongere muwulirizeeko ng'olunaku lwaleero Wakiso district ye district namba 2 mu kuteeka ssente mu kitabo ky'eggwanga ate nga bimanyi Wakiso ye district esinga abantu abangi mu Uganda bwe tugenda mu miliyoni 3 kwegamba ye district nga buli wonooba ng'ogenda kuyingira mu mutima gwa Uganda ogwa Kampala olina okulaba engeri gy'oyitako mu Wakiso ate nga mu byonna newoba ng'oyingira Uganda ng'oyise waggulu mu mpewo ate era ddala otuukira mu Wakiso kubanga ekisaawe ky'entebe kyokka kye tulina mu Uganda ekisaawe kye tulina kyokka mu Uganda kya ntebe ate nga kiri mu Wakiso so ensonga ezindeese ddala kwe kulaba engeri ki bannawakiso gye beeyagalira mu disitulikiti yaabwe bannawakiso gye bakwatibwako ne bayambibwako nga nfuuka eddoboozi eryongerwako ku ekyo kyetubadde twogerako ng'abakulembeze ba Wakiso naye ngenda ensake nga nyima mu paaliyamenti eri yennyini eya Uganda ndaba biki bannawakiso gye babawa kubanga essaawa eno bwe twogera bwe tulinda tewali n'ekimu kye tulabanga Wakiso eyawamu so ekintutte kwe kubanga nkiikira bannawakiso naye bafune ekyo ekisaanidde okuweebwa bannawakiso. Ndina omukyala Naluyima Betty agenda okuvuganya ku kifo ky'omubaka omukyala owa Wakiso Wakiso district ng'olunaku olwaleero ava katebe kanayokyani kyoyinza okuyita vetting mwe bamusunsulidde kajojijoji w'ebibuuzo akutegeeza nti ebibuuzo abizzeemu bulungi nnyo empapula z'obuyigiriza era abakulu bambuuzizza nti gwe kyewasinga okusomera levo ki gy'osinga okubeera kunaye bategeezeza nti nina digiri twongereko ku ddoboozi waggulu bannawakiso era abakulu bambuuzizza wasoma otya mbalaza empapula zonna omanyi bino tebikyabaliko kugamba nti byangu babidde bambuuzizza nti naye ddala onootuuka okuba nga oli muwozi ne bambuuza national ID abakulu ne bambuuza empapula okakasa nti esikiso girina nembalaga digiri ey'okubiri mu bya information systems kwegamba abakulu babadde wali nga baagala bakakase ti Naluyima ono gwe tulengera nga vice chairperson wa Wakiso district bwe tutuuka nga tumuteeseteese era tumulaga ti nabakutte ebbendera ya nuupu alina kyasobola okuba nga akolera bannawakiso ekintu ekyo bakyetooleddeko nnyo era kyensaba bannawakiso yonna gye muli ne bannageta abatulaba mikwano mwongere okumanya nti Naluyima Betty Eso amaliridde ensonga ezisinga okuntwala z'ensonga ezikwata ku bannawakiso district nga tutunuulira nti wetuba nga ffe tukisinga era tuli bannamba 2 mu kuteeka ssente mu ggwanga lino erya Uganda lwaki bwe tutuuka okuweebwa ekyo ekituweebwa tetuba bannamba 2 lwaki bwe tutuuka okuba nga batuwadde katugambe ebyuma ebikola ku nguudo zaffe road unity lwaki weerabira nti buli omu yenna yenna ava gy'avudde n'amala n'ayitako mu kimu Wakiso nga kitegeeza nti traffic gye tulina nnene nnyo ti n'obuguudo bwaffe bw'ebbalibbali nabwo buba bwetaaga bukolebwe koolansi oyo ayambe ku si bannawakiso bokka ayambe ku bannayuganda bw'ogeraageranya emabegako awo olaba engeri ssente gye batuwadde bwe batuwadde ssente za covid batuwadde miliyoni 165 fe abalina emiliyoni 3 ez'abantu batuwadde kyekimu n'abo abalina emitwalo 5 egy'abantu kyekimu n'abo abalina emitwalo 4 ag'abantu kati bye byensonga ezitutudde nti abange bwe tubanga ddala mu Wakiso buli omu mwayitamuko mu Wakiso buli omu mwasanga nti newankubadde aba atambula katugambe muvuzi wa trailer n'afuna obuzibu alina kukozesa amalwaliro gali mu Wakiso alina kubanga ayambibwa bantu ba Wakiso lwaki ate we bituuka mu kubanga batupulaningira era batuwaako ekyo ekirina okuweebwa tebatunuulira nti ate Wakiso yo yankizo n'olwekyo nvuddeyo mbeera eddoboozi lya Wakiso eryawamu ng'otunuulira enguudo ffe jjaamu atusumbuwa nnyo lwaki tubeera wano eno mu Lubigi ne tubeeraawo ebbanga ddene nnyo ng'oluguudo luno lusobola okukolebwa koolansi ow'amangu okuva ekira ne tuyita ematuka paka emuloba so tutunulira ebintu ebitutawanyanga Wakiso nga ddala waliwo omuwaatwa Wakiso mukyala Naluyima onaasonyiwa okutema ekirimi obudde bugenderera naye ndina omukyala Naluyima Betty Eso ajja Wakiso ng'omubaka omukyala owa Wakiso ate era nga yabadde vice chairperson wa district e Wakiso bagamba ekintu akibaddemu kyajjamu abadde aweereza bulungi nnyo n'olwensonga eyo omukyala Eso okkiriza nkusiibule nate era tujja kuddamu tulabanga n'olulala soka ongambire abantu b'Ewakiso akagambo kamu bannawakiso yonna gye muli mikwano gyange tubeebazizza nnyo mwebale kubanga mulaba Ghetto TV naye tubasaba mu February bannange temuleka Naluyima ngenda kubeera nga nkutte umbrella munnetegereze nnyo era kyemmanyi tugenda kuba ne Wakiso ennungi nga Naluyima ye MP wa Wakiso district munsabire akamwe
ate mikwano gyaffe tetwerabira His Excellency Kyagulanyi Ssentamu ali ku umbrella banange tugambe bunnaffe tugambe n'omulala tugambe n'oli atwetoolodde titulina omwana Tiwakiso ate munnange njogera nga nkitegeeza Tiwakiso yaleese omwana wali akasanga wali amagere naye mu byonna tuzze akumula eggwanga struggle giraba kibaddemu struggle amaliridde mikwano twegatteko tubenga ekintu kino tukikwata n'amaanyi ate tunyiige nnyo tukuuma akalulu kano eno emmundu yaffe tetukola bino nga bye batukuba tiyagaasi naye ffe tunyweza bunyweza maanyi g'abantu ge maanyi gaffe NUP everywhere. Weewaawo oli ku Ghetto TV programu tuli mu kuvetinga olunaku olwaleero ensonga zonna nga bwe zigenda mu maaso tubategeeza nti tugenda kuba tuzibatuusaako abantu bonna bwe tukutuusaako bava munda ku kye tuyita vetting oba okubabuuza kajojijoji w'ebibuuzo olunaku olwaleero bali ku Central Region wenjogera bwentyo ndowooza mutegeera Masaka, Wakiso, Luweero, Mukono n'ebitundu ebirala ebikola Central Region bali ku babaka bameeya b'ebibuga saako ne bakansala olunaku olwaleero wayingirayo kinoomu ne bamuwulyo kajojijoji w'ebibuuzo ate bw'avaayo ne wagendayo omulala tugenda kuba tubikutuusaako ate era tujja kutuusaako ani anaaba aweereddwa fulaga okukiikirira abo baana abakiikirira ng'akozesa akabonero aka ambuleera munzikiriza essaawa zino nateera mu studio negatteko omukyala ono nkwaniriza mwanyinazi ojja kwongera ku ddoboozi oli ku Ghetto TV erinnya nze Mwiru Victoria Woman MVP Mukono District nga nziddeko kadi ya National Unity Platform era nga nzikiriza nti omukulembeze wange addako ekifo kya President His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Weewaawo omukyala ono naye ajja ku kifo ky'omubaka omukyala Mukono District ekifo kino era ku kadi agala okutegeeza Kapeke muluka gwe Kasenge mu ggongolola y'Ennama nze mmanyi ebibaluma nze mmanyi bye muyitamu byonna nambiraba nga bibaluma nga biyita mu bazadde bange mu baana be nasoma nabo mu bantu benkuze nabo kwegamba buli kibakwatako nkimanyi ensonga z'ettaka batutuluganyiza batukoze bonna bye baagala nga bayita mu bakulembeze bonna abaliyo naye mulonde Mwiru Victoria essuubi ly'obulamu obulungi kuba nzikiriza nti nze nzekka agenda okusobola okutuusa ensonga zaabwe nze nzekka agenda okwogera ebibaluma nga seetya nze nzekka ateekubirira nze nzekka eyekkiririzamu nti manyi omuntu wa wansi yeetaaga okuba n'omukulembeze amuwuliriza yeetaaga omukulembeze agenda okumubeererawo yeetaaga omukulembeze agenda okumuwuliriza mu nsonga zonna londa Mwiru Victoria essuubi ly'omulamu obulungi londa Kyagulanyi londa umbrella ndina omukyala Mweru agenda essaawa eno katebe kanaayo kyani okumubuuza kajojijoji w'ebibuuzo balabire ddala oba yasaanidde okuweebwa fulaga ya National Unity Platform emusaidi z'emukono ng'omubaka omukyala n'olw'ensonga eyo mukkirize musiibule nateera tujja kuddamu tulabagane mukyala Mweru olunaku olulala tukwagaliza birungi byereere weewaawo muganda wange ali ku Ghetto TV tukyagenda mu maaso nateera okuweereza
abo bonna abanaaba bavuddeyo munda. Njagala okutegeeza nti twatandise ku makya embeera nga bwebadde mugirabidde ddala wabweru w'ekitebe tebadde nnyangu ebadde yavaawo mpitewo wakati mu tiyagaasi amasasi n'eddukaduka. Amanya nze Buganda Ronald Mugenyi muzibu wa Nankere Bukerekere ombala Sirya Mamba naye amazinywa. Tuli wano ku kitebe ekya National Unity Platform okuweereza byonna ebiba bigenze mu maaso. Abava katebe okubayo kyakajojijoji w'ebibuuzo tugenda kuba tubakutuusaako. N'abo abagendayo nabo tugenda kuba tubakutuusaako. N'olw'ensonga eyo gwali eyo gwe anaalaba nti ono yasaanidde kwegamba ekibiina kigende okuleeta gwe kironze nga ddala naawe olaba nti oyo yasaanidde. Olunaku olwaleero bali mu Central Region nga bali ku babaka abagenda okukiikirira mu lukiiko olukulu olw'eggwanga saako n'abameeya b'ebibuga ne bakansala. Munegateko essaawa zino ngende ewa mukulu wange oba muto wange gwendi naye mu studio essaawa zino. Mugana wange nsanyusa okuweereza walimumaggwanga nga lirindi ku mazima nga terimanye ekigenda maaso. Oli ku Ghetto TV Live okuweereza essaawa zino weeyanjulire abatulaba. Banaye Ghetto TV ono ye Lugwama Stewart Lugwama musajja asomesa era omukulu w'essomero Victorian High School Entebbe eyo nga nze leero okwenyigira nange mu process eno ey'amazima n'obwenkanya olaba nga nange mbeera omuntu abagenda osunsulwa okulaba nti ani muffe ayina ensa anakwatira National Unity Platform bendera okuvuganya obubaka bwa Parliament. Entebbe? Yes, sir. Entebbe Municipality. Yes, sir. Abatulaba ku Ghetto TV ndina omukulu Lugwama Stewart Entebbe Municipality azze okulaba nga ate afuna fulaaga abakiikirire mu lukiiko olukulu olw'eggwanga. Essaawa zino ovuddeyo mu katebe kanayo kyani oba tulabeka ffe abagenda okuddayo omanyi bakikoze mu mbeera nti bannaffe abavaako ewala basooke abali okumpikumpi ire nga tukubinkiriza kwewaawo akatebe okeetegekedde ebibuuzo byetegekedde era nga nkimanyi nja kubiddamu ekibuuzibwa. Ndina omukulu Lugwama Stewart agenda okuvuganya ku kaadi ya National Unity Platform ku Entebbe Municipality. Entebbe Municipality eno abagitegeera obulungi mugitegeera municipality constituency yabyafaayo nnyo era nga ekibiina ekya National Unity Platform kigyetaaga nnyo. N'olw'ensonga eyo Lugwama Stewart y'omu ku bagenda okubeerawo oba okulaba nga bafeetingibwa olunaku lwaleero baweebwe kaadi eyo. Mukulu Lugwama, olowooza kyankizo ki ky'olinako ggwe okukira abo bonna abaagala fulaaga eya National Unity Platform? Nze nno nsuubira engeri gye ndi musajja okuvubuka mpya nnyo si tukanga ate era abadde awangadde nnyo mu bukulembeze. Lugwama Stewart musajja head teacher Mulamba w'essomero lya secondary. Lugwama Stewart ne mu kika kyennyini ssebo mukulu Katikkiro wa Lunyiriri ssebo nga sikudaawo era ne ku lukiiko olufuga oba olutwala ba head teachers mu Entebbe Municipality yenze ow'abamawulire waabwe. Ssebo wange ne mu coronavirus munene embeera ng'etufuukidde ekizibu yenze musomesa oyo yalabika ku mawulire nga seemotyamotya kugamba nsobola buli mbeera era nali nsiika capati nekiwaliriza bannange okulaba nti nabo bajja batandigawo business obutini netwegatta wamu tukola n'ekibiina kyebayita Initiative for Teachers Advocacy era nga yenze ssentebe waakyo asooka. Lwaki nsuubira nti ndi wankizo? Nsuubira nti nsobola okujja mu buli mbeera, nsobola okuwuliriza omukulu ate nga n'omuto ntegeera ebimunyiga kagamba nga bwe ndi musomesa ndi muzadde nsuubira nti era nsobola n'okwogera bulungi ate nga nkirabe nti obubaka bwa Parliament muganda wange bwetaagisa omuntu alina eddoboozi anasobola okwogera ebirungi ebiri mu bitundu byaffe weewaawo era ng'ayogera n'ebyo ebinyiga kitundu kyaffe. So nsuubira bannange ate bo bayinza oba nabo balina obusobozi era sisobola kubayisa mu maaso naye kye ŋŋamba nti ndaba ndi wankizoko gye bali ne bwe tutuuka ku gurawundi abantu ennyaniriza gye bakwaniriza musomesa ebayanjawulo. Ndina omukulu Lugwama Stewart ajja kufuganya ku kifo ky'omubaka wa Entebbe Municipality. Mukulu Lugwama musomesa omutendeke ate nga head teacher w'essomero erya secondary. Mukulu Lugwama akunnyonnyodde nti mukulu wa kika ekimu. Mukulu Lugwama bwe bagenda mu lockdown
ye teyaddaawo kwemotyamotya yakwata omudaala gwa capati n'atandika okusiika capati ng'embeera we litereera eriramusangayo n'olwensonga eyo Lugwamba azze olunaku olwaleero okuveetingibwa wabula tannayingira naye nga y'omu ku ali ku lukalala olugenda okuveetingibwa olunaku olwaleero. Mukulu Lugwamba nga sinnakusiibula singa kaadi eno bagikumma fulaaga oli mweteefuteefu okudda emabega we anaabaweereddwa oba onojja bannamunigina. Nze no nsuubira ekibiina kyaffe kineeno ekya National Unity Platform tekigenda kumma bumi muntu kaadi omuntu gwaba talina busobozi kusobola kukuweesa. Weewaawo ekyo kituufu. Tutandikira mu mbeera nti mwogerezeganya nga bacandidates bwe mugaana okugerezeganya basindika olukiiko kyemmanyi nti lwakola dda lipooti ne balaba ani oweesa ani alina amasannyalaze kati process esembayo yeeno ey'okujja weeyogereko naba ne bagatta obubonero asinze banne n'abeera nga yakwata amabendera. Ensonga eyo njagala okugamba nti kyemmanyi nekyensuubira nti senga munnange abeera nsukulumyeko tekirina tabu kubanga twagala kuzimba kibiina twagala tulabe nga tusobola okuyimirira wamu tulabe nga tuzza ekibuga ky'Entebbe tujje mu basajja bamusibira mutwa abasajja bano ekibiina kino ekya NRM kiganya okukolera abantu ne badda kubeera nti no bo bakolera kibiina kyabwe nga tukizamu opposition tuba tulina okwegatta taata. Weewaawo ono ye mukulu Lugwamba azze okuveetingibwa olunaku olwaleero tannagendayo ku katebe kumwokya kajojijoji w'ebibuuzo naye akugamba nti mwetegefu era akugamba nti wankizo akira abo bonna abajagala n'olwensonga eyo munzikirize musiibule naye kankuweyo eddakiika emu yokka osaba abantu b'Entebbe akalulu. Banaye abantu ab'Entebbe akalulu nsaba ka National Unity Platform yonna buli wonoolaba ambuleera walaba omubaka Kyagulanyi His Excellency to be basaba banaye mutuwabire ate Katonda waba atuyambye nensobola okufuna tiketi muyimirire emabega wange yenze munnammwe omwana wammwe ow'ekyalo omuzaale Entebbe abasaba okubaweereza ate ne munnange kuba omulala n'abeera nga ankizeeko mbadde mbasaba twegatte wamu tulonde enkyukakyuka tulonde ekibiina ekigenda okulaba nga kitereeza ebiseera by'omu maaso eby'eggwanga lyaffe kuba eggwanga lyaffe lizze nnyo emabega lyongedde okwonooneka lifuuse eri abantu ba lubatu twagala tulizze mu maanyi g'abantu tegewo obukulembeze obugenda okufa ku buli muntu ebyobuweereza ebyensoma ebyobulamu byonna biri mu mbeera nti si nnungi. Weewaawo omukulu Lugwamba olw'obudde ekkiriza tukome wano nkusiibule naye nga abantu b'Entebbe omukulu ono mumulabiranga ddala azze okubakiikirira. Ntebbe eyo ekifo ekyo tukyetaaga nnyo kyabyafaayo nnyo ddala mu gavumenti empya egenda okuddako n'olwensonga eyo omukulu Lugwamba kankusiibule tukwagaliza birungi byerere ku Ghetto TV ate tuliddamu ne tulabagana obulasi. Abalabi ba Ghetto TV ngenda maaso n'okubatumirako Saala Kyagulanyi gy'oli eri Mase nkutumirako Alijazera nkutumirako n'abalala bonna abaliko mwebale kubeera ku Ghetto TV ate era nga tubaweereza tukyagenda maaso okubatuusaako abo bonna abazze okuveetingibwa olunaku olwaleero saako n'abo abavuddeyo mu kuveetingibwa olunaku olwaleero. Kajojijoji w'ebibuuzo ali eyo munda tebutwafunye mukisa kumumanyaako naye nga buli avaayo njagala okukakasa nti akukakasa nti ye muwanguzi era akukakasa nti ebibuuzo abizzeemu bulungi. Amanya nze Buganda Ronald Mugenyi muzzukulu wa Nankere ebukerekere ombala sirya mamba naye nga amazinywa tiimu nnene okuli Saalongo Sematimba Bwejiire kuliko Ashraf Salifullah kuliko ne mukulu Jona ne muganda waffe Ricardo n'olwensonga eyo munzikirize essaawa zino ate era twegattibweko mwanyinazo nsansi okulaba muganda waffe oli ku Ghetto TV live. Satinyo kubeera ku Ghetto TV, one of the famous online TV. Eggwanga likujegese amaaso nange ndiyegese Bulawuni ali awo Bulawuni amanyago amanya Nakintu Joanitalule Sitima y'Empigi ndina omukyala Nakintu Joanitalule Sitima y'Empigi ab'Empigi yita munnampigi munno mukoneku omugambe lulaze mukyala lule lunaku olwaleero ozze kuveetinga ovuddeyo okugenda
tekabadde kangu ebibuuzo yakugambye tekabadde kangu ebibuuzo bibadde bizibu nnyo naye akukakasa nti abiyise osuubira emikisa gy'okufuna kaadi oba fulaga ya National Unity Platform ku 10 olinako mmeka? Ku 10 nako 99.99%. Ekyo kibeera 10 ku 10. Ekyo kibeera 10 ku 99.99%. Byonna obiwaddeyo empapula z'obuyigiriza oziwaddeyo ndagamuntu ogibalaze nti oli mulonzi. Buli kimu n'ekyapa ky'ettaka mbadde naatero kibawa baba kinsaba ne baŋŋambako. Ndi ne Joan Lule estima y'Empigi ab'Empigi ojja ku kifo ki mu Mpigi? Njija ku kifo ky'omubaka omukyalo wa Mpigi District, woman member of parliament Mpigi District. Ab'Empigi gye muli ku Geto TV manyi mutulaba butereevu. Ndi ne Joan Lule stima y'Empigi akugambye ajja ng'omubaka omukyala okubakiikirira nateera okulaba nga abantu b'Empigi mufuna ebyo. Katono nnyo abantu b'Empigi oluwombo lwabwe lulimu ki kyoleeta? Katono nnyo mu luwombo lw'Abannampigi ekisookera ddala mulimu okukwata ku bavubuka. Ku demographic structure ya Mpigi bw'ogitunuulira eraga nti nno abantu abakola balinawo ke bakola ate nga neke bayingiza sike kali awo akanene nnyo kalaga nti abantu abakulu okutandikira ku myaka 65 okwambuka waggulu be balinawo ke bakola abategerekeka. Kati kitegeeza nti nno okuva ku myaka egyo okukka wansi tebalina kye bakola kitegereka. These are the able-bodied youth betulaba nti no be bandibadde bakola ne baweereza bakadde baabwe. What does that mean? That means that Mpigi district unemployment naddala mu bavubuka eri at a higher rate. Kikyentadde mu luwombo okusookera ddala okulaba nti no tegenda kuteekawo technical institutions. Bonna abavubuka abasinga a higher percentage abatasobodde kumalako eno mu formal education. Can we have something practical kye tuba instillingamu bagende buli omu afuneko ekintu kyayiga eky'omukono? Can we have them in groups? Tulabe sente zaabwe za youth empowerment ze babaleeta ne baziribalankanyiza ku district zigenda bakolera ki? Bwe tumala okubayigiriza ebintu ng'ebyo tugambe tufulumizaayo a set of welders, a set of carpenters, a set of decorators, a set of tailors, a set of chefs. Tuyinza ate kumala gamba nti no kati kano akabinja kaba welders tubawe ekyuma bagende batandikire okwo using their money for youth empowerment. Bano aba tailors tubawe ebyalaani bagende batandikire okwo. Bano ba hairdressers tubaweeyo ebisanirizo ne dryers bagende batandikire okwo. Awo we twagala okudda mu Mpigi tulabe nti no at least buli muvubuka abeera catered for vis-a-vis nga bwe bali kati nti the highest thing now kye bakola is kubazaala ne babeerayo ne bakubazaala nolowooza it is the main income ey'abavubuka. So we really want to change the setting ey'abavubuka mu Mpigi and their status of earning. Joan Lule stima y'Empigi era ddala eno stima y'Empigi ab'Empigi mwe mumanyi kyemulimpa ng'ogyeko abavubuka ne mu luwombo lwange still mulimu abakyala abakyala naddala nga tuyita mu bibiina byabwe. Omanyi waliwo sente ze bafulumya ez'abakyala ze bayita Uganda Women's Empowerment Fund Project Fund naye abakyala mu Mpigi tebazimanyi kubanga ababaka baabwe bwe basooka okuteekayo tebafuddeyo basensitizinga na bayamba kuzibatuusaako. Kakati ffe abajja kiki tugenda okukola we tugenda okutandikira? Does every woman in Mpigi have a right to know nti sente zino zimuyamba? Yes. Abadde azimanyi? No. Asobola okuzimanya? Yes. How? By voting Joan Lule, by voting the right person who will be able to speak for them, who will be able to direct okubambulira nti no kino kiri wano, sino sente zibeera wano, kino muyita ku kino na kino na kino ne muzifuna. Kati wesanga nti no ekyamaanyi ebibiina by'abakyala bye bafuna eyo through their current MPs okuba wamasepiki obusowaani olaba woman MP nga akutte obusepiki bubiri nakuŋŋanyizaako kamera 10 okitegeera. That is not what we want to do when we become the incumbents, when we become the real leaders naddala mu ntebe eyo. Bw'onaabeera woman MP ate ebyo ebyobusowaani birekere ffe abakyanoonya akalulu. Woman MP kola tangible projects. Ugambe nti neno project tugeze yanko ketudde ku eka namba egenda serving egombolola Ddamba esobola okuva ku gombolola n'etambula negenda ne serving subgroups. How can everyone mu gombolola benefit from that? Vis-a-vis okukwata obusowaani kwa 25 n'okuŋŋanyizaako kamera 2 ne bajja ne bagamba woman MP yagabye essowaani. Joan olw'obudde tujja mbadde nsumuludde okukyaza otuwe abantu b'Empigi. Joan Lule agamba ajja era nga ye stima yammwe ey'Empigi agamba nti
mweteefuteefu okubaweereza nateera. Joan Lule gwe mmanyi munaamuwulira kubanga Joan Lule ono mumumanyi nga yasazeewo okulemera ku nsonga agiremerako bulungi n'agiggusa era mumulaba si kati yoli ow'obuteeteeyi mukyala aggumidde owa Gomez bwe muba mumumanyidde eri nsuubira ekintu kyakyuse kati. No, but I wear two personalities. First of all, I don't intend to drop my TV personality. So I wear two personalities and I protect them so much, so dearly. So I have a TV personality. Yogera ku bantu b'omu kirombe, yogera olulimi lw'abantu b'omu kirombe ab'empigi. Nina personality ya TV, then nina ne personality ya politics. Kati wembeera eno mu politics character ojja kundaba nga ndi bwenti. Bwe nabeera ku TV era ojja kundaba nga ndi wa TV kuba ebya TV sigenda bivaamu ebyokuweereza omuntu wa wansi through sitima y'amaka. Omulimu gwaffe gukyaliye. Gukyaliye temwera abantu b'empigi basaba akalulu. Bannampigi abalungi basaba ne banyabo baganda bange ne bannyinaze enyongero bakubira omulanga ku Joan Lule muli ku kituufu. Joan Lule mumulabiranga ddala, Joan Lule munoonyeza akalulu gwe mukwano gwange asobola, Joan Lule musabira akalulu ate nange nja batuukako sekinoomu okubasaba akalulu kange masaba 221 ku kifo ky'omubaka omukyalo wa Mpigi district mundabiranga ddala kulw'eddoboozi ly'omuntu wa wansi yenze omulamuzi w'emisango gy'omuntu wa wansi. Naye musabira akalulu. Ani? Bobby! Kakati nga tumaliza amaproducer. Kakati mukwano gwange ng'okutte ballot. Sinzira okugula kumukuteeka emabega. Tunula wali president. Tiki nga Kyagulanyi. Okomewa wonno njogera nga tuli Mpigi. Ddamu osinziire. Jako rubber bullet. Tunulira wali area MP. Tiki nga Hildaman Kiyaga Innocent. Kati omala osinziire. Ojeko ne proof eno y'amasasi bagiyita batya? Bulletproof. Jako bulletproof. Jako rubber bullet. Sinzira okugula okusembayo tiki nga nakintu Joan Lule ku kifo kyawo mane mpi tiki nga. Bwomala nywa amazzi okomewo otikinge Mutex otikinge Nchinga wali ali kubwa meye Buwama ontikingira ne Beka Kalyango. Weewaawo oyo mukyala Joan Lule kamera yazimanyiira bwe simusiibula ayinza obutavaano. Joan nkwagaliza birungi byereere abantu b'empigi bakunda biranga ddala ng'akaseera katuuse. Nange ndibalaba nga twambadde engule. Mbaagala nnyo. Tweyanzege tubadde n'omukyala Joan Lule sitima y'empigi abantu b'empigi agenda kubakiikiriranga omubaka omukyala. Agamba mumulabiranga ddala era ababuuliddeko ebimu byateeseteese okubakolera. N'olw'ensonga eyo abantu b'empigi mwe mulimanyi kye muli wa Ghetto TV naye nga buli kimu tubibatuusaako. Njagala okutegeeza gwe yakatwegattako muganda waffe omulungi nti tuli ku vetting olunaku olwaleero. Olwaleero vetting ya mu Central Region. Banaffe ab'omu Kampala, banaffe ab'e Masaka, ab'e Mukono, ab'e Luweero, ab'e Kyaggwe, ab'e Bulemeezi, ekitundu kikyendeseeyo mu Central. Ebitundu bingi be bali mu kuvetinga bameeya, ababaka ba paalamenti saako ne bakansala. Naye tugambye nti buli anaava katebe kanaayo kyani oba anaaba agendayo tugenda kuba tumukutuusaako. Kkiriza essaawa zino nkuleetere muganda wange ono ate naye omwewulirireko. Nsanyusa okulaba muganda wange. Nawe okusanga ow'ekitiibwa. Oli ku Ghetto TV. Wateredde dda eggwanga lyonna likuyegese amaaso likulaba live. Amanya nze Nnyeko Derrick, MP eyesimbyewo ku National Unity Platform Makindye East aze mu vetting olunaku olwaleero okusobola ate okugyayo eddoboozi eri abantu baffe oba omuntu wa wansi ddala alaba nti omulembe guno gwandyebeereddemu ne gukola ate ebyo ebituufu ddala abalala bibadde batakola. Weewaawo ndi n'omukulu Nnyeko Derrick ansuubira mukadde wange Mama Julie erinnya oliwulidde bulungi teriringa wootera okulyogera akumbuuza nnyo naye yabadde alyogera bulala. Erinnya liri Nnyeko Derrick ajja Makindye East nga omubaka. Olunaku olwaleero azze ku vetting. Akatebe okavuddeko? Akatebe nkagendamu ngenda mu bugenzi naye tukayinamu essuubi ddene nnyo era njagala okukakasa nti ffe abaana babaddewo mu struggle ife abavubuka abafiiringa nti tekiri ku ffe atujja kuwa respect era tugenda okugondera kyonna ekigenda okuva mu katebe kano. Tusuubira nti eno ye best method ekibiina ekyaffe kye kyandikolesezza mu bbanga ettini nga tebagiyingiddeemu state bino byonna byezzeekola. So tuyina
okukkiriza kungi nnyo mu kakiiko kano. President yalonda abantu above integrity era abadde naye ajja akyogera buli lunaku nti akakiiko kano tekagenda kwekubiira, kagenda kubaka amazima na bwenkanya era ffe tulina okukkiriza konna tikagenda kukola omulimu guno obulungi. Mukulu Nyeko, Makindye eno gimazemu bbanga ki? Makindye East mwe banzaalira, mwe nzaaliddwa era geto bwaffe bwennyini. Nze nva mu geto eya Wabigalo Market Zone kumpi ne Namuwonga awo era wensibuka. Nze naawo wensomedde okuva mu Nassale nenzija nensomera wano ku St Peters era ndowooza olaba mu kifo kyekimu. So nkakasa abantu baffe nti ebyalo byonna ate era mbadde mukulembeze w'abavubuka nga nze kansala atwala abavubuka bonna mu ggombolola ly'e Makindye. So nina obumanyirivu oba mmanyi obukulembeze mulimu ebintu ebibadde bibulamu nga tunno tugamba abantu baffe nti eri ebiri mu kanso olumu police zino waliwo abalina bigoberera nga naye ba MP bali ku level yaki balina eddoboozi ery'enjawulo. Kati n'abantu abamu babadde tebakimanyi balonda naye abavubuka ku kyalo bakolera nusu 5 essaawa emu akola n'afuna 13 olunaku lulamba. Feno tugamba nti singa essira baliteeka ku wegibiiru tusobola omuvubuka atandikibwa ku ssente mmeka okusasulwa. Waliwo atakimanyi nti bamama baffe bafuna loans mu bubanka mu buno bubanka obutinitini naye nga buli ku 30%, naye Central Bank loans zino eziwera ku 6%. Kati omuntu wa wansi ono ababbiddwa nnyo ng'ate talina. Wabeerawo ebintu ebimu ng'omubaka yekka yalina bigoberera n'olaba nti masiki z'e Uganda buli masiki bagikoledde ku 2026 naye ffe waffe mu geto gyenva masiki bagikolera nusu 3 ate nga ya mutindo. Kitegeeza buli Munnayuganda bamubbyeko 2300 wozibba ku buli Munnayuganda ezo sente ziba mpitirivu. Kati nno eryo eddoboozi ery'enjawulo, eryo eddoboozi eriyina enjala okukola oba okulaba nti tuleeta enkyukakyuka mu institutions zino zisobole okukola bye zirina okukola. Kyova olaba essira tuliteeka mu kufuna omukulembeze w'eggwanga omupya ow'essuubi lyaffe ow'omulembe gwaffe bwe tunaasobola otuwuliriza n'amanya ne bino ebizibu ng'ate avudde mu ggeto nga ffe tetwagala oli yavaayo mbw agamba navaayo emyaka 35 oyo takyabimanyi. Essaawa zino tuyina ensi eziddukidde ku sipiidi eya waggulu naye nga twali nazo Malaysia n'ensi endala ne wano Tanzania wano yagamba tugenda mu second world. Kati baatuuse fenno twakyogerako nti 2020 tujja kuba tukoze eki naye obubbi obuli bw'enguzi obujjudde mu ggwanga olwo nno bokka guno omulembe gwegasse tekibangawo naffe tetukirabangako era naffe tukyebaliza Katonda okubeerawo ku ssaawa eno ng'abantu beegasse bonna bagamba nti ekimala kikola ki kimala. Engeri yokka gye tuyinza okukikolamu okuba nti tuleeta eddoboozi ery'enjawulo. Weewaawo ndowooza Nyeko Derrick anja kuba eddoboozi eryo ery'abantu baffe aba Makindye East. Ndina omukulu Nyeko Derrick nga agenda kwesimba oba yeesimbyewo mu Makindye East okuvuganya nga omubaka w'ekitundu ekyo. Olunaku olwaleero azze ku vetting oba kye tuyinza oyita akamyufu azze kusunsulwamu azze bamwoke kajojijoji w'ebibuuzo alaba ate nga yafuna fulaga eya National Unity Platform. Katumusabire tumwagalize birungi byereere abantu be Makindye mumulabiranga ddala. Mukulu Nyeko nja kusaba nkuweeyo eddakiika emu osaba abantu be Makindye akalulu. Abantu be Makindye abatata baffe bamama baffe baganda baffe bannange bavubuka bannaffe bannyinaze tuze n'obwewembwefu bonna nga tubagamba nti twetaaga mutuwe omukisa tusobole okuleeta bino ebintu tugezese tulekerawo okulowooza nti abaana balaba nnyo firimu bye basaba tebabisobola. Nedda twagala mutuwe omukisa nga batabani bammwe, twagala mutuwe omukisa nga abaana be muzadde, twagala mutuwe omukisa tusobole okwogera oba obulumi oba twogere ebyo ebizibu ebiruma omuntu wa wansi ebyo abalala bye batatya. Naye ekyenjawulo ekisinga abantu be Makindye basaba dda ekifo kya ministry era bagamba nti Nyeko Derrick kubanga tumanyi gavumenti eddako yaffe batuwe ministry era enkola mugimanyi. Makindye East yasaba dda ekifo kya ministry era tukimanyi 2021 bagenda kuba ne minisita omutongole. Abano batera ogamba nno ministry y'abavubuka eyo kubanga ogitegeera ogisobola obadde mukulembeze mu bavubuka Honorable Kyagulanyi n'akwesiga n'akuwa Kampala mukono ne Wakiso ogikwateko mu bavubuka. So ebyo byonna mu National Unity Platform
so fa Makinde East sebo president waffe bolaba tukimanyi era tugenda kukola buli kimu okulaba nti enkyukakyuka tugireeta naye ministry eyo eya agenda abantu baffe nga bamaze otuwa obwesigwa ate nga tukkiriza batambula wamu naffe kubanga message yatuuka dda abonna ba people power era ba national unity platform. Weewaawo mbadde n'omukulu Nyeko Derrick musabira akalulu naye. Nsaba akalulu ka president wange president waffe zibino ebintu bye twogerako yagenda okubiteeka mu nkola. MP tagenda kusobola kukola bino, tubadde n'aba MPs bangi naye ebintu bino tebikoleddwa. Twetaaga president anaawuliriza ensonga zaffe, anaamanya obulumi bwaffe. Kati nno abantu ba Makinde East mbawa Honorable Kyagulanyi Ssentamu nga president waffe addako. Weewaawo munzikirize nsibule omukulu Nyeko Derrick abamakindye mumulabiranga ddala ajja kuvuganya ng'omubaka ku kifo ekyo. Njagala okujjukiza gwe eyakatwegattako nti olunaku olwaleero bali mu kuvetinga ba Central Region nga muno mulimu ababaka ba Parliament, mulimu ba meya b'ebibuga ebyenjawulo ate era mulimu ne bakansala. Omulimu gutambula ku sipiidi ya yiriyiri yadde bannamawulire tetwakkiriziddwayo twakuyisizaayo ko naye tetukkirizibwa kusimbayo makanda kulaga biki bigendayo. Bakansala bakyalinze nja kubamba kulagakaawo bakyatudde olw'ensonga basoose n'ab'MP baddeko bameeya ate basembyeyo bakansalas. N'olw'ensonga eyo woba oli eyo nga gwe omulanga tonnaguwulira dduka za Nambiro ojje weegatte ku nsonga eno. N'olw'ensonga eyo kkiriza nkwegatteko twegattibweko omukulu ono naye atubuulire. Nsanyusa okulaba muganda wange. Weewaawo ssebo naye nsanyusa okulaba. Oli ku Ghetto TV live. Nsanyusa nnyo ssebo kubanga nyanyiziddwa ku Ghetto TV olwaleero. Amanya nze Michael Mugudya Mwase. Nzize kuba Member of Parliament Makindye West. Naliko wano mabega kaawo mu nominations ate kati nkomyewo mu vetting. Makindye West. Addako Makindye West. Amanya gaddemu? Amanya Michael Mwase Mugudya. Ndine Michael Mwase Mugudya Makindye West ajja okulaba nga abakiikirira. Ovuddeyo? Sinnaba. Ntanagenda kuvetingibwa ajalinza ali wano ebbugumu kimususeeku agamba kiki ekiri eyo gyagenda. Kati olowooza ovaayo nayo fulaga? Kadi nzikiriza nti nja kuvaayo nayo kuba ebisaanizo byonna ebyetaagisa kubanga nsobola okuyimira ku lw'abantu b'e Makindye West n'okubakiikirira mu Parliament. Manyi kati Makindye West ate wemba njogera ku kukiikirira basagana kusobola kwogera ku Makindye West yokka wabula njala sobola nti eggwanga lyaffe lyonna nga Uganda lyetaaga nkyukakyuka. Ekyo bannayuganda bonna bakikola ki bakiraba naye nga Makindye West wenzize bannamakindye beetaaga nkyukakyuka olw'ensonga nti bannamakindye balina ebizibu bingi nnyo bye bafeesinze ne bye bayiseemu kati beetaaga omuntu agenda okubayamba okuleeta enkyukakyuka. Omuntu nga Member of Parliament bingi Parliament byesobola okukola ebisobola okukyusa eggwanga lyaffe ebisobola okuyamba abantu. Makindye owaffe West afeesingiddwa ebizibu bingi okuviira ddala mu butasoma mu kubula emirimu mu mbeera y'abantu ebyenkola oba ebyenfuna engeri gye bitambula byonna nga biri mu Makindye naye nga ate byonna byonna ogenda obyetegereza nga tetwetaaga kubyogerako bwogezi. Katono nnyo manifesto ejja kuba ya lulala tugigendemuko kasita obabuliddeko aka katono nnyo. Naye muganda wange singa bukya ku makya nga kadi fulaga togifunye oli mu ready okudda emabega w'omuntu oyo. Kakati ekigambo eky'obutafuna fulaga saagala kyogerako nnyo naye ate njagala gamba bwe nti ku lwa NUP kubanga tumanyi nti twagala nkyukakyuka tukimanyi nti ekinene kyekyenkyukakyuka ebifo kiri kimu naye enkyukakyuka kyekisinga obunene kati NUP esinga ekifo obunene kati ku lwa NUP wetuli tulireda okuyimirira mu mbeera zonna kasita NUP ebeesazeewo nti kino tusazeewo bwe tuti ne bwe tuti tujja kukiwuliriza tugonde tusigale mu struggle kubanga struggle si kifo. Abantu b'e Makindye West abantu omukulu ono mumulabiranga ddala agambye ajja olunaku olwaleero azze kulaba oba afuna fulaga abenga yaliko eposita ye nga yeriko akabaniro ka National Unity Platform. N'olw'ensonga eyo munzikirize ate dakika emu bansabire akalulu ate nkusiibule. Bannamakindye ekisookera ddala saagala kusooka kusaba kalulu kange obula njagala sooka kusaba kalulu ka mukulembeze
principal waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu kubanga amazima matuufu ate MP wontwalayo naye nga ate Kyagulanyi omulesa ebbali oyinza okwesanga ng'enkyukakyuka ziyinza okubeera entono kati ku lw'enkyukakyuka ez'omuggundu njagala kusooka kusaba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu omulabiranga ddala munnamakinde West Gwandaba ate oba omaze okulaba Robert Kyagulanyi Ssentamu nga president waffe addako ate Mugudya Michael Mwase ondabirenga ddala ku kalulu ako nze agenda okugasa nze agenda okuyamba tugenda kulwanira wamu ensonga lwaki omulamwa gwange gugamba nti kati tukole tugenda kuyimirira wamu tusobole okuleeta enkyukakyuka mu Makinde West mbagala nnyo bannamakinde West weewaawo munzikiriza ate nsibule omukulu ono yeebale nnyo mwebalire ddala kubaako ajja Makindye West okulaba nga ate abakiikiriranga omubaka Ghetto TV egenda kuweereza buli nsonga okusalawo kuli gy'oli ate era okusalawo kuli eri abakakiiko k'ebyokulonda wano mu National Unity Platform okulaba ani gwe bawa flag n'olw'ensonga eyo omulabi wa Ghetto TV webale kubeerako era webale kutwagala tugenda kuba tukutuusaako buli omu okujjukizaako katono ine yakatwegattako nti vetting olunaku olwaleero eri wakati oba kyoyinza okuyita Central Region naddala babaka ba Parliament bameeya b'ebibuga saako ne bakansala n'olw'ensonga eyo tosubwa okulaba omubaka wo oba bulijjo atambuza ekipande kya National Unity Platform ku kyalo kyo azze naye mu vetting mwali mwebale nnyo kubeerako ku mukutu guno n'olw'ensonga eyo munzikirize twegattibweko omukulu ono ali mu studio essaawa zino ate naye atubuulire gy'alaga oba gy'ava nsanyusa okulaba muganda wange nange nsanyusa okubeerako ku Ghetto TV amannya gange nze Mukasa Aloysius omubaka alindiridde okulayira mu constituency ya Lubaga ey'Amaserengeta era nga ekindeese mu kifo kino olunaku olwaleero tuzze kusengejjebwa okulondako ani agenda okukwatira ekibiina kya National Unity Platform bendera nga mukyo waliwo ebibuuzo ebikubuuzibwa waliwo ensonga z'oba olina okuddamu waliwo ebifaananyi by'oba olina okutangaaza kwegamba bamanyire ddala ozze otambula otya ozze obeereramu otya ekibiina okunza otya okulaba nti ekibiina okigattako gwe kennyini gwaliyo gwe wekanga wagira NUP oba ogezaako okutambuza ekigambo n'okutambuza enjiri abantu basobole okubeera nga baagala banjukira ekibiina kyaffe kikyali kito naye nga twetaaga abantu bangi twetaagisa abawagezi bangi ate era twetaagisa abalonzi bangi nga si bavubuka bokka wabula n'abakadde ekyo kye mbasuubiza nga bakubuuza ensonga enkulu ddala kiki kyotegekedde ekibiina kiki kyotegekedde abalonzi otunze otya ekibiina era oteeseteese otya okukitunda n'okukitambuza pulezidenti wo Honorable Kyagulanyi Ssentamu kiki nteekateeka ki gy'omuteereddewo mu constituency okulabanga nti ebipande mwebiri okulabanga bibanners mwebiri okulabanga billboards mweziri byebintu ebimu by'oyinza okugamba nti jjukira tusooka ntebe ya waggulu bino ebifo bya wansi ebyo bwa councillors obwebyo bwa MP bijja luvannyuma lwansonga teri mbeera gy'ogenda kukyusa bw'obanga tosoose ku nsonga ya ggwanga ddala okubeera ddala waggulu abantu bonna tubategeeza twetaagisa obukulembeze okukyukira ddala waggulu eno ebyawansi byonna bijja kubeera nga bikola ki bakugamba nti ekyennyanja kivundako kisooka kuvunda mutwe kati wegubanga pulezidenti nga tubanza okumutereeza okumutuuzaayo bino ebisigale bijja kubeera nga biri tayaari ndi n'omukulu Aloysius Mukasa abalubaga South oba yegyayise Maserengeta nsuubira kwe muli mumulaba bulungi olunaku olwaleero azze okulaba nga avetingibwa oba nga bamusunsulamu tonavaayo amaliriza kibadde kitya tutemere mu ajukira ebibuuzo si byangu ebibuuzo bikambwe n'ebyetaagisa omuntu ng'oli mugezi nnyo era nga byozza okola nga byeyo byennyini byoddamu so sikuwa lupapula mbw'oyiteeyitemu mbw'okulaminga otuukewa nedda ebintu bye bakubuza bw'obeera nga ddala oli mulambo olukufu ddala ng'oli munna strugglist kyensuubira nti ebibuuzo wali bibeera byangu kuba byennyini bye bambuuza bye mbadde nkola mu constituency gyebabulizaako ebibuuzo ogendayo omwomu waliwo abalamuzi kambayite balamuzi babanga mukaaga onaakubuuza kino oba tonaddamu kino oli naakubuuza kiri oba wakakiddamu kitundu oli naakubuuza kiri kwegamba wobeera omuyabayaba omuntu atali ku mulamwa oyinza okuvaawo ng'owunze ndi n'omukulu Aloysius Mukasa Lubaga South gy'ajja okubakiikiriranga omubaka waayo amukulu Aloysius olowooza kyankizo kiggwe ky'olina ku balala abaagala oba abeegwaniza fulaga ya National Unity Platform ekyenkizo kyenyina kyensinga ku balala okimanyi bulungi nti mu biseera ebisinga NUP batunyigiriza balwanyisa bafayita abaabe baffe batusiba batutwala mu makomera kati nga mukyo bambi kyembadde nkola
mbadde ngendanga ku mapoliisi okuggyako abalwanyi bannaffe abadde basibibwa mu makomera, mbadde nyambako ku bisale ebya kkooti okubeera nga bawozesa abantu baffe abo babire nga bafuna obwenkanya n'amazima, mbadde ntambula engendo okuwagirako ku bululu obwenjawulo nga bwe twagenda e Hoima mu kalulu ka Nyakato pulezidenti waffe bwe yagenda okuwagira, mbadde ngenda n'embululu obwenjawulo ate nekya n'abakulembeze gwenda abantu oyo ali ku mulamwa oba bakansalazi oba baki kugamba ngezaako okubaseesaamu. Jjukira Honorable Kyagulanyi yatugamba bw'obaako kyotasobola ng'olaba omulala asobola okukikola bw'obeera ng'okola ki beera ng'omuyambako ate ku ekyo yasobola okusomoka ataggusa ensonga gye wandiggusizza naye nga tosobola mu kiseera ekyo kola ki kugiggusa. Jjukira twetaaga abalwanyi bangi nkozesezza nyambyeko okubeera nti tufulumya ebipande era nga si mu constituency yokka wabula n'eggwanga lyonna era nga ngezezaako okuyambako okubannanga okubasomesa nti omuntu ayagala ekibiina kya National Unity alina kukola atya, mbeera ki gye tulimu embi eyo. Abantu abamu bambi babeera mu kizikiza nga tebamanyi bawoza anti batuleetera otulo batuleetera emirembe. Kati nkusaba okutegeeza munnayuganda gwali yawuliriza bw'obanga ogamba nti osobola okwebaka ku tulo kale kwata otulo otwo otusaaniike mu ntamu otulye, kwata otulo otwo otutwale ku ssomero osasulire ebisale by'omwana wo school fees. Okimanyi bulungi waneeno balangiridde lockdown oba okuggalawo eggwanga lyonna, naye omuntu obadde omala emyaka 10 ng'okola nga towummuddeemu naye ku lwaki oba wummuzaamu abantu okukola mu nnaku 3 abantu ne bakaaba, kitegeeza nti omuntu sene gy'akolawo gy'akola ki gy'alya taterekawo. Tuli mu mbeera ey'okunyigirizibwa gwe nange gy'osaanye okubeera nti nno nkyomanya, ate tuli mu kuddamu ebibuuzo abazzukulu n'abaana be tuzadde bye banaatubuuza mu kiseera ekyo nti naye mmwe ensi yadobonkana okutuuka ku ssa lino mwali mukolawo ki. Nze kyova olaba nze ŋŋambye sirinze bibuuzo ebyo wabula ansa kanziddemu kati nga neenyigira mu lutalo by'okubeera nti nunula eggwanga lino eno mu kiseera kino eno. Weewaawo ndi n'omukulu Aloysius Mukasa Lubaga South gy'ajja okubakiikirira ng'olunaku olwaleero bamusunsudde oba azze kajojijoji w'ebibuuzo okulaba nga ddala ye mutuufu asaanidde okukwasibwa flag eno eya National Unity Platform. Posita ye yeba ebeerako ambuleera ategeezezza nti ebibuuzo abiyiseemu bulungi era abadde mweteefuteefu gye biri kubanga bino bye bamubuuza byazze akola bulijjo. Mu Lubaga mwozaalibwa? Mu Lubaga mwenzaalibwa era nga buli wentuuka mu bantu bange mbayimbiramu nti kano ke kaseera ke tuyina okulwana mu biseera eby'omu maaso tube n'emirembe. Kati omuntu kamukwata ku mutima n'amanya nti talina kutuula wabula tulina kutambulira wamu. Bw'onaatunulira obutunuulizi ffe nga tuli mu lutabaalo tojja kubaako ku biseera by'olinyumiza baana ng'okaddiye oba ng'onafuye. So katukozesa ebiseera bino nga tukyasobola batusobole okubeera ab'omugaso mu maaso eyo mu bitabo ebijja okubeera nti bituwandikibwako. Omukulu Aloysius Mukasa Lubaga South gy'ajja okulaba nga abakiikirira vetting y'akakiiko k'ebyokulonda kawano aka National Unity Platform ebadde ya leero. Abantu ba Lubaga South baakuvetinga dda results zaavaayo bagamba batya era amazima. Omukulu Aloysius jjukira nti nze nzikiririza nnyo mu kakiiko ak'ebyokulonda era nga nzikiririza nnyo mu komiti etuddeawo mu kubeera nga etusunsula okusalawo ani asaanidde ani gwe balaba alina obusobozi bw'okubeera nga anaatwala mu maaso ekibiina kya National Unity Platform era ani oyo gwe balaba nti ateekeka kundi mu kibiina kyaffe kino ekipya okubeera nti ayawulayawula oba kubeera nti atuukiriza ebigendererwa bye. Nze Mukasa Aloysius sibadde na kibiina era nga mbadde mu kisinde kiri ekya People Power era nga bwe nalaba nti ekizinde kifuuse ate ekibiina nasanyuka nnyo ne neeyubula ne ŋŋamba wayo nfunye amaka mwe nnyinza okubeera nti nompulirira emirembe nga ntuula. Era kyobola nti nze ŋŋamba abantu bannankeeka n'akaseera k'olina okusalawo obeera ku ludda lw'abanyigiriza oba obeera ku ludda lwaffe abanyigirizibwa ate nga twerwanako okubeera nti twagala okwejja mu mbeera eyo. Oyo akugamba nti sikeeka n'akaseera omanya nti kyali ku mulamwa nkugamba twegatteko tusobole okubeera nti tuwera. Jjukira nti bagamba amaanyi gali mu kwegatta era bwe twegatta tusobola okuggusa buli nsonga. Ago amaziga g'okaaba gagenda kukoma mu kiseera kino eno. Mukulu Aloysius wawe osinza okusanga obuzibu mu Lubaga? Obuzibu ki bw'osinza okusanga mu Lubaga? Obuzibu bwe nsinza okusanga mu Lubaga be bantu abeefuula nti bali naffe naye ng'ate ogenda okulaba nti batuulira muli munda nga misege. Naye ate nengezaako okugamba bannayuganda abala nti nedda keeka n'akaseera ke tulina ate naffe okulwanyisa abo abatulimu
nga baagala okutunafuya nga baagala okutumalamu amaanyi olw'okubeera nti bali ku musaala gwa nakyemalira b'okubeera nti baggusa nsonga zooli bwe buzibu bwe nsinza okusaanamu. Omukulu Alozias Mukasa Lubaga South mumulabiranga ddala mudakiike musaba abantu b'e Lubaga akalulu. Abantu b'e Lubaga nyongera okubajjukiza nti byonna bye mbakoledde n'ebyenkyabakolera sibabanja era sibawolanga nja kugenda mu maaso siyagala kubafuula akadaala ka byabufuzi wabula mpulira enyiike ku mutima bwembeera nga nze nga ndi bulungi ate ng'abantu bange benkuze nabo benkuliddemu abanzadde nga bo bambi sibasanyufu kyobola nti nyenyigiramu nenfudde saddaaka ku lw'okubeera mmwe nti nze byonna nyina okubiggusa ku lw'okubeera eggwanga lyange Uganda. Weewaawo munsabire akalulu naye musabire akalulu. Akalulu nze nsuubira nti bo be bajja okusalawo kuba balabye mu lugendo lw'entambudde ntiune kyantambula nabo. Naye musabire akalulu naye bamuwa akalulu. Esebo Honorable Kyagulanyi Ssentamu President wange addako 2021 baganda bange mbasaba mumulonde mumuwa obuwagizi ate mumulwanirire yadde tumulinamu essuubi naye ye yekka atwetaaga okusinga ffe bwe tumwetaaga baganda bange tutambulire wamu mu kibiina kya National Unity Platform era nga Honorable Kyagulanyi Ssentamu nga ye president waffe. Weewaawo oyo yabadde omukulu Alozias Mukasa ebbaasa mugiraba azze nayo okukakasa akakiiko k'ebyokulonda nti ddala yasaanidde bamuwe fulaaga. Nkwagaliza birungi byerere mukulu Mukasa tujja kuddamu tusinkane omulundi omulala. Olunaku lukyali luwanvu tugenda mu maaso n'okukyaza abantu ab'enjawulo abazze okuveetingibwa. Awo yabadde Mukasa Alozias akutegeezezza nti ye ebibuuzo abiyiseemu bulungi, akutegeezezza nti ye akimanyi agenda kufuna kaadi ya National Unity Platform okulaba ate nga yakwata flag eyo. Akakiiko k'ebyokulonda kali munda eyo okujjukizaako kasunsula oba kayokya kajojijoji w'ebibuuzo eri abantu bano abeegwaniza ebifo eby'enjawulo. Okutegeezaamu katini nti tuli mu Central Region olunaku olwaleero nga muno baveetingiramu ba meya b'ebibuga, ba Honorable Member of Parliament saako ne bakansala. Munegateke essaawa zino mu studio ate era nnyanirize mukama wange President w'amawulire omukulu Haji Kazibwe Bashir. Musanyusa okulaba muganda wange. Amina muganda wange. Soko ntolere ku bantu b'Ekawempe Salam bana Uganda. Weewaawo muna Uganda tulaba ku Ghetto TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amakulu mbagaliza emirembe okusaasira n'ekisa kya Katonda bibeere eri buli omu. Ge makulu ga salaamu eyo. Era sebonze salaamu bwe mba ngitoola njiwa buli muntu yenna omusiraamu n'atali because nategeera obusiraamu nno nga bwe bumbuulira salaamu kye kitegeeza salaamu kitegeeza mirembe. Kale ne bwensanga Peter ne bwensanga Jona ne bwensanga mugamba salaamu alaikum n'agiddamu. Weewaawo ndina omukulu Haji Kazibwe singa mu mwetegereza olunaku olwaleero ojja kulabira ddala nti ayina ensonga enkulu emuleese. Omusajja ali smart nnyo masuuti yeetegese akulaga ddala nti ekifo akyetaaga. Ovuddeyo mu vetting kibadde kitya sooka otunyumize. Okusookera ddala abatuula eno emabega babeera batidde nnyo nga balaba tebannatuuka ku mmeeza eri era obwedda ndi awo tulindira nga bakama baffe tebejjuddeko abantu nga bana olengera abatudde eno emabega bajjayo obutambaala bwe besiimuula baluma enjala nga kibeera tense eri bannaffe ababeera batudde eri but of course tiimu etukolako bw'otuuka wali mwattu ate osanga kirala nti bali njole bali welcoming bali very understanding ne bwe balaba omuntu atidde bamutegeera mu mbeera eyo era kino kyongera kutulaga nti ekibiina kyaffe National Unity Platform kyakomodatinga abantu bonna mu buli ngeri yonna omuntu gy'abeeraze bw'obeera mu ndawo toba mu kikaliriro obeera waka era sebo muba waka ku kitebe. Kwegamba ebibuuzo bikubye budinda. Wow ebibuuzo yenze because era kino kirungi kye baataddewo nti bwe bakubuuza balabe ekibiina okitegeera otya contribution ye eri ekibiina eri etya osobola otya okuyimirirawo ku lw'ekibiina. Nsanze nga ekibuuzo kye bambuuza era ndowooza buli muntu ali mu struggle eno tosaana kuveeyo ng'ogudde because tumanyi kye tulimu tumanyi kye twagala nga bwe bakubuuza erinnya lyo nange bwe bambuuzizza ebibuuzo bwe nsanze obwangu mu kukyanukula. Yesebo okusinziira ku bibuuzo ebikubuuziddwa n'engeri gy'obizeemu ku 10 emikisa gy'okufuna fulaaga ya National Unity Platform oyinako emeka? Lwakuba ne we nali nsoma musomesa nga ne bwaba ayina ekisa tasobola kuba muyizi 10 nga omuyizi ayizoga nti omusomesa yabadde atya kale sirabangayo omusomesa agaba bubonero 10 naye singa bubadde bugabwa
mbadde ngenda kufuna obubonero 10 ku 10 yes naye kati osobola okujjamu akamu n'okalekera bannaffe abalala ku lw'obulungi bwa ffenna because ensonga ze batubuulizaako nsonga za muntu waffe owa bulijjo nsonga za struggle and of course nga gwe bw'oli nga nange bwendi tubadde part of this era njagala okwebaza bannaffe abayiwawo omubiri ku lwa struggle mu ngeri ez'enjawulo si boolaba bokka abo nti boolaba mu kamera nti be babeera bayiyewo omubiri yes naawe muganda wange oyiwawo omubiri because kyokola ku lwa Ghetto TV si kya bulijjo ate oyinza okwesanga Ghetto TV omulimu gw'okola gw'amaanyi n'okusinga omulala bulijjo gwe balaba bago mutunuzaamu kamera so kati nganze munnamawulire can sacrificing byonna ebyange for the good cause of the struggle yes weewaawo ndine Aji Kazibwe abantu b'e Kawempe South abategeeza nti fulaaga ajja nayo era ayina emikisa 10 ku 10 okubanga gwe bawa fulaaga nkugambye ekiri wano olunaku olwaleero nga bwakugambye nti abantu bali eyo basangula ntuuyo bantu beeraliikiridde ebibuuzo bagamba si byangu naye ate n'abiddamu yabireetera okuba ebizibu Aji yakutegeeza nti ebibuuzo bibadde byangu era mweteefuteefu okulaba nga abiyita akutegeezezza nti fulaaga yajja nayo mukulu Kazibwe nsabira akalulu abantu be Kawempe nateera nkusiibule okusookera ddala munnayuganda yonna gy'oli oba oli Uganda oba oli mitalo w'amayanja nkusaba akalulu ka President Robert Kyagulanyi Ssentamu ekyo kikulu nnyo kuba gwe mumuli ye generation yaffe ffenna kwe twekutte ng'empagi Sseddugge egenda okununula Uganda mu matanga ne mu matiga ge tuteekeddwamu emyaka 35 akalulu ka mwami Kyagulanyi Ssentamu kakulu naye nga tuga nti ogenda kulonda mwami Kyagulanyi Ssentamu saagala okyerabire nti ye avuddeyo buvi kutuwa kye tuteekedde okulabika nga tukola kutujjukiza kukola ki kulabika nno twebeereramu so ffenna kye tuteekedde okulabika nga tukola kuvaayo mu bungi ne bw'oba tosobola kulonda lwakiri wagira obuwagizi bwe bujjira by promoting and propagating message ya NUP ne message ya Principal Kyagulanyi bw'oba tosobodde kukola ekyo ate osobola okusaba oli ayinza nti wano wendi embeera gye ndi munzibu naye sabira abantu abali mu struggle sabira abaana abakira ku makya ne bava ewaka nga tamanyi oba naddayo sabira abantu abawaayo buli kimu kyonna ku lw'obulungi bw'eggwanga lino ne struggle so ebyo bintu alanga bikulu of course bannaffe ab'e Kawempe South ababeera Wandegeya ababeera Makerere ababeera Bwayise ababeera Kaleero ababeera Mulago ebitundu ebyo ebiwulikika nga bye bikola etundutundu erya Kawempe y'Amaserengeta tutambulire wamu tulina omukisa omunene ogw'enjawulo ogutalabwangako mu Haji Kazibwe Bashir Mbazira mbadde namwe ebbanga lyonna nga ndi mawulire nga ndi ku TV social media ne walala naye tulowooza ekyo tekimala okwogera obwogezi kikulu obeera otaddeyo message naye ke kaseera tukyekwatiremu nga president waffe bwe yava naaga okuyimba nnyimbi mukiwulidde but it's high time tuyingire exactly Bobi Wine mumuwulidde ekimala katono nnyo mu Aji katono nnyo singa akakiiko k'ebyokulonda kovaamu kaadi ene weebwa omuntu omulala oli mweteefuteefu okumudde emabega amaanyi g'abantu gali waggulu wa buli kintu kyonna kinyiza okugamba amaanyi g'abantu masukkulumu manene gazitowa gabuna era gabuutikira kyonna that's why we are here in people power so amaanyi g'abantu nze genniza okuba nti nogakola ki nti gasalawo and of course sisobola kujemera amaanyi g'abantu akitegedde ndine Aji Kazibwe Bashir abantu b'e Kawempe mumulabiranga ddala abategeezezza nti avuddeyo butereevu mu vetting avuddeyo era ebibuuzo asuubira nti abiyise bulungi nnyo fulaaga eya National Unity Platform yajja nayo katulindirire ebinaaba bivudde mu kakiiko naffe tujja kuba leka mbayimbiremu akayimba abantu baffe waneeno omukisango ko wadi nyimbe kayimba kinyinake nayimba bakayita mbayirawo omubiri tetuba tugenda nako bad news eri abali mu race twebeereremu ngaffe abalonzi batulabanga bulogoyi kutufula madaala kano ke kaseera batuwe space natuffe twababuuse tufune ku peace omwana wamwe kati sebo nyambaako buli kyenyimba nga oddamu nti mbayirawo omubiri omwana wamwe Basiri mbayirewo omubiri nannyini waaka mbayirawo omubiri ddoboozi lyo gwakola mbayirawo omubiri naawe atudde ewaka mbayirawo omubiri omwana wamwe Basiri mbayirawo omubiri bannakawempe mbayirawo omubiri levo ziri waggulu mbayirawo omubiri mwoto gunawaaka mbayirawo omubiri Basiri so Bado ne Bashiri mukirize musiibule Aji ateera agende anyimbisiza kayimba mukawulidde mbayirawo omubiri abantu b'e Kawempe omukulu oyo mumulabiranga ddala mbategeeza nti buli omu tugenda kuba tumukutuusaako ajja mu vetting n'oyo anaaba avuddeyo
abasajja bali mu ndeeyo basiimuula entuuyo ndowooza Bashiri akubuuliddeko emmeezi eri eriko abantu nga 6 ogendayo omu ne bakuwa kajojijoji w'ebibuuzo novaayo gw'omanya byozzeemu bikuyisaawo oba tebikuyisaawo munegateko ate essaawa eno mu studio omwami ono sigwe mulundi ogusoose okujja ku Ghetto TV mukulu David ate naye twogereko naye. David nsanyusa okulaba nange okusanga nsanyusa okubeera ku lutimbe gagadde Ghetto TV. Ghetto TV eryeji mu ggwanga teriyo Ghetto TV ndala ate kankubuulire kati standard kwe muli ya BBC eri waggulu nnyo wekyoba omanya kati standard kwe muweerereza enkola ya BBC eggwanga lyonna lyolesa amaaso okulaba ki ekigenda mu maaso wano neyanza nnyo neyanzeega okubanga mpeereddwa omukisa guno amanya Musiri David Bwogi okuva Makindye West sebonza abangoba bakongojja kyekiri ku ground abangoba bonabona abaneesimbyeko in fact beesimbye kunze mu NUP bakongojja kali ekankubuuze kyogamba abakugoba bakongojja obuvumu obwo obujja mu kakiiko gy'ova oba obujja ku ground eri abantu mu kakiiko ŋŋendayo bugenzi we twafulumye nga tulina bye twetaaga ebirala poliisi etusazeeko koti ndowooza oziraba zonna baziyuzizza naye nga tubagambye leero luno tebajja kusobola kutuzoganya ebiseera kati ebirimu byakola ki byakwebereramu kyekisinga obukulu naye nga twagala okubategeeza abaana Makindye West nti omwana wammwe enzaalwa ku kaala amatendo oluwafu yenze ayogera nammwe nga tonnabategeeza abantu b'e Makindye sooka obakakase nti ebibuuzo by'ogendamu ku katebe kanaayo kyani munda eno ogenda kuyitawo obutereevu era fulaaga ojja nayo. Njagala okukakasa olw'okubanga ndi tested tewali kibuuzo kipya kiri munda eyo kati wekiba kintu ffe kintu so tewaliwo kibuuzo kipya buli kimu kyonna kyonna tugenda kiyisaamu tugenda kubanga twozaamu bwoza esebo era ndi mweteefuteefu bulungi nnyo olunaku olwaleero nga bondaba embeera eyaleero era mbagambye ababadde bansoosonye ne mbagambye olwaleero sizze nga mulwanyi omanyi abasinga batulabire ne bagamba abalwanyi tebareasoninga leero tulese brain power wano tulese brain power era twagala okubalaga as a student of commerce ate nga nakuguka mu telecommunication engineering kati nzize kubalaga kiki tuyinawo kati ebiseera bino kuolabe ki gwe bayita Musiri David ebyo bigambo bya Musiri David akugamba nti agenda munda ku katebe kanaayo kyani okulaba nga bamuyokya kajojijoji w'ebibuuzo balabire ddala oba David yasaanidde okuweebwa kaadi oba okuweebwa fulaaga ya National Unity Platform yaba akwatira ekibiina kino fulaaga mu Makindye West okulaba nga yagikwatira. David akugambye mweteefuteefu kubanga gyagenda amanyiyo ebibuuzo ebyokuddamu abimanyi bye bibuuzo ebya bulijjo empapula z'obuyigirize kiriya zisukka nawo waliwo omuntu omu ateeronda okulonda kuli nga talina ndagamuntu kiriya wangi kulage nako olwobudde gireke naye nga ndagamuntu akutegeeza nti agirina. Abantu b'e Makindye kagambo kikoolina gye bali ekisooka obukulu abantu b'e Makindye twagala obbakakasa nti ffe mission tetugivangako mission esinga obukulu ye His Excellency Robert Ssentamu Kyagulanyi era eri abavubuka twagala obbabuulira nti ffe kyetwetaaga okusinga kukyusa bukulembeze bwa ggwanga lino era ebifo si kintu kikulu nnyo kubanga ffe tukimanyi bulungi sebo nti we tujja omubaka yenna nga tannabakola kirala ateekeddwa okubanga adaptinga constitution oba manifesto ebagibwa ekibiina nga NUP okusooka ffe twagala safety valves zikomewo byebisanja mu constitution ya Uganda ate n'ebirala kyetugamba nti twagala age limit ekomewo eyo ye constitution ya NUP naye nga nyongeddeko nze ffe ngaffe nina ensonga semasonga 5 bweziti njagala kubawaako 3 esooka education eno tukugamba nti mukawairo 3 aka constitution ya Uganda kakugamba you have a right to education abasinga mwena mundaba era abanda babona mu ggwanga lyonna bakimanyi nzomu kuba fees must follow generation era tukakasa nti eggwanga lino lirina sente nyingi naye twetaaga abantu abagenda okukola ebbago abagenda okukola policies tiwe tuba tetusobola somera bwerere at least government evayo ne policy esobola okusubsidizing kitegeeza nti abasomi wobanga obadde oyongedde 60% eya tuition osobola government esobola okujja nesasula 60 abayizi ne basigala nga basasula ki obusente obwo babadde bakola ki basobola so awo wendi
era mwatulaba nga twogeza university zonna olulimi lutya Makerere neyogera n'Eggulu University n'Embalala University ensonga ey'okubiri ate nga nkulu nnyo twagala nnyo eby'omusaala wage limits wano tubulayo bamemba ba parliament avaayo n'asaba speaker n'amusaba leave ng'agenze kukola private members bill nti agenda kukola ebbago erikwatagana ku misaala gy'abantu njagala okubulira we tuli wano tewali muntu nti alina sasulwa sente meka wansi wa sente meka zo talina kusasulwa e Uganda era abantu basasula sente meka tulina abantu abasasulwa maximumly nga tebamanyiko bafuna buwumbi tewaliwo regulator yonna ekolaki eriwo ne tugenda eri baganda baffe nze bannuma nnyo ate nga be batusupportinga abakolera emitala w'amayanja naddala abali Abu Dhabi ensi endala zivaayo Ministry of Labour esobola okuvaayo n'egamba nti tifu abaana baffe aba Nigeria tolina kubasasula wansi wa sente zino fe waffe Uganda abamu babasasula muwogo abamu babasasula wakusula bane babajjako ne tiketi ne babarwepinga kwegamba ebintu bikola ki bikulu nnyo ebyo esembayo ndowooza kanjogereko twagala kukola health fe waffe tulina eddwaliro baliyita Kiruddu erikaabya abantu amaziga kye basobola okuwaayo teriyo ddagala kye basobola okuwaayo kiri kimu mazzi agamu bagasena na mulungu munsuwa ne bagateeka muntu ku drip ebyo bibeerayo lyeryo eggwanga mwe tutambulira eri abamusibira mu bbwa eri abakanywa musayi so ekisinga obukulu kyonna njagala mbabulire bannayuganda mbakakasa nga bwe tuli abagonvu ffe nga bwe tuli abalwanyi ekisinga obukulu twagala nkyukakyuka kukyusa bukulembeze buno basajja batukalakasa ekimala mukkirize tukyuse ku ggwanga lino tulikwase His Excellence Robert Sentamu Kyagulanyi ne Musiri David nga ye komanda ebyo bigambo bya Musiri David komanda agenda mu kakiiko k'ebyokulonda ate bamuyoke kajojijoji w'ebibuuzo naye akutegeezezza nti mweteefuteefu okubiddamu n'olw'ensonga eyo muganda wange David Kiriza nkusiibule ate tujja kulabagana olunaku olulala tukwagaliza birungi byerere gy'olaga ate era ne fulaga oveeyo nayo weebale nnyo weebalire ddala njagala okutegeeza bannayuganda mwenna gye muli njagala okutegeeza bannayuganda mwenna gye muli nti embeera nga bwegenda mu maaso wano mugiraba embeera etambula bulungi nnyo embeera etambula bulungi nnyo abantu bazze bavetingibwa naye eggwanga lyaffe likyetaagamu nnyo essaala olunaku lwajjo abali ku mukutu ogwa social media mwalabye obutambi oba ebifaanani ng'amaka ga Kibalama bagasazeeko Kibalama ono ye yawaayo ekibiina kye ekya National Unity Platform eri ekisinde ekya People Power betyo munange ne kifuuka ekibiina ekya National Unity Platform Kibalama wetwogerera essaawa zino amaka ga bitongole by'ebyokwerinda bagasazeeko olunaku olwajja obutambi mwabulabye era nga agavaayo gagamba nti bamutadde ku mudumu gw'emmundu we batyo ne bamwogeza ebitakwatagana Kibalama bamwogeza ebitakwatagana essaawa zino naye nsuubira bannayuganda amazima mugamanyi bye yayogera mu kusooka yabyogera essaawa zino byayogera manya nti tabyogera nga ye kubanga ebyetongole by'okwerinda byasoose kuvaayo ne bimukwata byamukwatidde ki n'olw'ensonga eyo mumusabire Kibalama n'amaka ge gali mu buzibu bannamawulire abavaayo bagamba nti amaka ga Kibalama ebitongole by'ebyokwerinda naddala amagye bagasazeeko mwe basula mwe beebaka bakyama mu kaabuyonjoze saako ne mu nsuku ate nga ye bamutute mu kifo ekitannamanyika naye ng'ebivaayo biraga nti ayogera essaawa zino ebitakwatagana naye kino kizze oluvannyuma lw'amagye okumukwata olunaku olwajjo amanya nze Buganda Ronald Mugenyi ndi wano ku Ghetto TV mwongere okutambuza ensonga eyo mumusabire omukulu Kibalama ayimirire ku mazima ge yayimirirako mu kusooka n'okwagala kwe yayimirirako okuwaayo ekibiina kino mu mikono gya Robert Kyagulanyi Ssentamu ne banne era gaba ayimirirako n'olw'ensonga eyo mwongere okusabira omukulu Kibalama yonna gyali naye ng'embeera gyalimu osinziira kunoonyereza okuvaayo okulaga nti si nnungi bamutadde ku mudumu gw'emmundu naye munzikiriza essaawa eno neeyongereyo ne programu nga bwe badde etambula eya vetting tuli ku vetting kwabo abava okusunsulwamu oba okubookya kajojijoji w'ebibuuzo muganda wange ensanyusa okulaba nsinze mukama wange oli ku Ghetto TV live neyanziza mukama wange ovuddeyo mu kakiiko oba tonagenda
tulindirira Makindye West ffe tugenda aba Makindye. Yes. Soko mbulize ku balabi ba Ghetto TV n'amanya. Abalabi ba Ghetto TV mbalamusiza nnyo n'ekiramuso ekirungi nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya nze Serunga Abubeka Haji eyeesimbyewo mu Makindye West nga member wa parliament. Serunga abategezeza azze mu Makindye West ng'omubaka wa parliament tannaba kugenda kuvetingibwa naye nga be baliko essaawa zino. Mundeyo weeteeketeekeddeyo otya? Neeteeseteese bulungi olw'ensonga nti issues eziruma abantu nzimanyi era bye banoonya mu mukulembeze mbimanyi era mbadde mukulembeze ebbanga ddene wadde nga mbadde mu private sector naye nga tekyawukana nnyo abantu basigala be bamu. So nsuubira nti be bagenda okubuuza sibiina mbuzibwe era nsuubira nze candidate agenda okubeera successful. Ku 10 olowooza osinziira ku bibuuzo bye bagenda okubuuza n'engeri gy'ogenda obiddamu emikisa gy'okufuna fulaga ya National Unity Platform oyinako ebimeka? Insha Allah ebitundu 8 biri gyendi olw'ensonga nti ebimu tubyesigamiza mukama waffe naye nga obusobozi bwe nnina ng'ogeraageranya n'abanvuganya oba benvuganya nabo ndaba nga ate nze ndi musukkulumu nnyo ekintu nakitandika ddala kuba nze mbadde nkuba ndi mabega. So tukoze ebintu bingi bato zonna tuzibaddemu so siraba lwaki sifuna kaadi olw'ensonga nti buli kimu mbadde nkikola era ne evidence ntambudde naye abakakiiko ngenda banjira byonna bye mbadde nkola balaba obusobozi bwe nnina sepo. Abantu ba Makindye East abantu ba Makindye West omukulu ono ajja kubakiikirira ng'omubaka wa parliament era ng'olunaku olwaliro azze mu kakiiko k'ebyokulonda wano ku NUP ku National Unity Platform okulaba nga asunsulwamu era yakugambye nti ebitundu 8 ku buli 10 gy'emikisa gye gy'okufuna fulaga eno okulaba nga ate abakiikirira. Abantu b'e Makindye oyina bubaka ki gye we bali? Okusooka njagala obeebaza olw'obuwagizi bwe bampadde kuba mbadde siri nnyo nabo mu mbeera ezimu kuba emirimu gyange mbadde ngikolera bweru wa ggwanga naye we navaayo ne nesoolayo ne mbagamba ngenda kwesimbawo bampa obuwagizi obw'ekitalo era ne bansaba siddiriza wabula okubanunula ku mbeera eriwo kati nga bwe bagimanyi. So nange sijja batenguwa bwe bampa kaadi ekintu tugenda kitwala paka last era twetegese bulungi. Katono nnyo singa akakiiko k'ebyokulonda oba omukisa gujja ntofunye mukisa kufuna fulage oli mweteefuteefu okuyimirira omuntu yenna gona abagiwadde mabega? Newankubadde sikisuubira nnyo kuba ndaba nga nze musukkulumu ku bonna naye bwe kiba kizze bwe kityo nze ndi musajja ali democratic era ekibiina nkakasa gwe musinje gwe kikola sirina mutawaana n'okutambula n'oyo anaabaze naye nga bwe neewulira nsuubira ate nze mutuufu. Dakiika ntono nnyo nsabira abantu b'e Makindye obuwagizi ate era nkusiibule muganda wange. Banaye abatulaba ku Ghetto TV abali mu diaspora abali mu ggwanga lyonna kuba Ghetto TV erabibwa nsi yonna nze nina mubadde temukimanyi naye nsobola obbawaako statistics entono. GDP eggwanga lyaffe eri miliyoni 113 twakeewola twogerera mu trillions tulina GDP ya trillions 113 kakati we tutuuse twakeewola obutabalika 48 n'obutundutundu 9 ekitegeeza nti ebitundutundu kimu kyakubiri tumaze okukyewola ekitadde ensi yaffe mu katyabaga. So tugamba nti bye bazeewolerako ze babba tugamba okwewola kulina okukoma sente ezigenda mu classified expenditure ng'amagye tetulina butabangufu mu ggwanga zirina okukoma tulina okudevelopinga ebitundu byaffe nga tukozesa sente ezo zennyini. So mbasaba mutuwagire tugende mu parliament tutereze ebintu ebyo kubanga etteeka lya PPP lyayisibwa oba kiyite abitongole ebya bulijjo okuyingira mu gavumenti ne gikola emirimu nga tetukozesa sente za gavumenti tusobole okubeera nga tubanunula era ntegeseewo mu kisanje kyange okutondawo emirimu 1,000
nga mpita mu programu ez'enjawulo zenjo banjulira tuba tumaliriza. Tujja kwongera okumufuna omukulu ono ayongera otuliiramu oba otutangaza byanaakula mu programu ze ez'enjawulo n'ebyo nga anoonya akalulu. Abantu b'e Makindye mumulabiranga ddala yaho ono. Tola salamu esembayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. People power. Our power. Webale nnyo webalire ddala ate tunasinkana omulundi omulala. Abalabi ba Ghetto TV mwebale kubaako butaweera, mwebale kutwagala nnyo okuva ku makya gye twatandikidde embeera mwagirabye tebadde nnyangu. Wabweru tiyagasi anyoose okumala essaawa emu n'ekitundu oluvannyuma lw'abavubuka abali mu street eno okuvaayo ne balaga butali bumativu engeri sipapa jajja n'abacyokoza kyokka poliisi n'esirika busirisi. N'olw'ensonga eyo abantu bano bavudde mu mbeera nga baagala poliisi eveeyo ebeeko kyennyonnyola oba ddala mukozi waabwe oba ye yamutuma waba si ye yamutuma bamuvunaani. Eyo bwe tuvuddeyo ne tukomyawo munda ate era tukulage embeera bw'etambula eya vetting. Olunaku olwaleero vetting eri mu Central Region nga muno mulimu ababaka ba Parliament, mulimu bammeeya b'ebibuga saako ne bakansala. Omulimu gutambula ku speedi ya yiriyiri naye ba candidates bangi. N'olw'ensonga eyo buli anaavaayo tujja kuba tumukutuusaako ate n'oyo anaaba agenda wafuna omukisa tujja kuba tumukutuusaako. Bangi bavuddeyo omuli omubaka Alan Sewanyana, omuli Kazibwe Bashir, omuli muganda wange Dr. Hilderman, omuli Patrick Omujuka n'abalala bangi. N'omubaka Francis Zaake naye mulengeddeko ayingiddeyo bamwokyeka joji b'ebibuuzo balabire ddala oba yasaanidde okuweebwa fulaga ya National Unity Platform. Essaawa zino mu studio muneegatteko nateera ngende mu maaso n'obatuusaako abantu ab'enjawulo. Tovaako olabo oyo eyatimba ekifaananyi kya NUP eyeeyita owa People Power waali wano azze okuveetingibwa eyakitimba mu kitundu kyo oba nedda. N'olw'ensonga eyo muneegatteko mu studio za Ghetto TV mbatuuseeko mukulu wangu. Nsanyusa okulaba muganda wange. Amina Ssebo nange neesiimye okuba nga nyingiddeko mu studio za Ghetto TV. Oli ku Ghetto TV emu bweti teriyo Ghetto TV ndala mu ggwanga okuweereza embeera zonna. Weeyanjulira abalabi ba Ghetto TV amannya. Abalabi ba Ghetto TV bonna abatulaba okusookera ddala amannya agange nze Haji Ntege Farouk. Agenda okubeera omukiise w'ekitundu ekya Makindye West, kitundu ekisangibwa mu Kampala era nga Makindye West. Era nga Ssebo ndowooza abantu bo bakkiriza dda nti omukiise waabwe bamufunye. Abantu ba Makindye West bo baveetinze dda ne basalawo ne bavaayo n'omubaka waabwe nga ye Haji Ntege Farouk. Teri mulala omu yekka bw'ati. Omukulu Haji Ntege Farouk agambye mu vetting yamwe yawedde dda abalonzi era ne musalawo nti era oyo yenna ndaba e Makindye akakasiza ddala nti nze mubaka we era nze mubaka w'ekitundu ekyo. Mukulu Ntege ovuddeyo oba ogenda bugenzi? Ngenda bugenzi. Obibuuzo obyetegekedde otya okulaba ng'oyitawo weebwe? Sirina buzibu bwonna mu bibuuzo kubanga bw'obanga wasomye oyinza okweraliikirira ekigezo. Kakaterafu nti ebintu abantu b'e Makindye bye mbagamba era bye ngenda okubakolera era bye nsuubizza abantu b'e Makindye babimanyi bulungi ti sibyeteekako bweteesi wabula byebyo byennyini nze byo byenze so sirinaamu kweraliikira kwonna kuba teri kibuuzo kipya kigenda kubuuzibwa kigenda kuva wabweru wa Makindye kigenda kuvaawo. Omukulu Ntege abantu b'e Makindye abategeezezza nti ye mubaka agenda okuweebwa fulaga eya National Unity Platform era n'abakakasa nti mubeere bagumu kubanga essaawa yonna bagimukwasa mu butongole. N'olw'ensonga eyo mukulu Ntege abantu b'e Makindye katono nnyo kimu bibiri nteekateeka ki gy'olina singa oba oweereddwa omukisa gwa fulaga? Okusooka kwa byonna nti enteekateeka gye tulina nga bannakibiina kya NUP abakkiririza mu mugendo guno omupya omugendo gutuyita omugendo Kyagulanyi Robert. So tusuubira nti bingi nnyo bitugenda okukyusa oba oli awo abantu bye bali tebalabangako. Esooka mu byonna nti waliwo a lot of enthusiasm. Abantu balina obwagazi, abantu balina okuyaayaana ekyokulaba nga nabo bagatta ettaffaali ku ggwanga lyabwe era mu nkola y'emu nange ndi omu kwabo abakkiriza nti ddala okuyaayaana weekuli era nga n'abantu bennyini be twagala okuweereza wansi bayonta kuba abaali tebalabanga ate ku buweereza bwa kika kino. Nze omu kwabo ababadde mu byobufuzi okumala akabanga akawanvu naye ng'ate seesimbawo.
ogumya bannayuganda obuwagizi bwa National Unity Platform mu Makindye buli butya bwobo bosina kugamba nti buli overwhelming kyaggwadda abantu balinze bulinze lunaku ndina omukulu Ntege abantu be Makindye West mumulabiranga ddala azze ku vetting akugamba mu malirivu nti olunaku olwaleero ebibuuzo bye bagenda omubuuza n'engeri gy'agenda obiddamu yagenda okuweebwa fulaga ya National Unity Platform abantu be Makindye mulina okusalawo kw'amaanyi kubanga abazze bangi ate bonna bamalirivu abazze abangi sebo mukama wange si yenze aba azze Ntege Faruka ali omu Ntege wembadde nzija mukulu wange mukulu Ntege Faruka akyogerako si yakireeta naye singa kaadi oba fulaga eyo tekuweebwa oli mumalirivu okudda emabega w'omuntu oyo anaaba aweereddwa sigendanga kwesooka mu byonna ssebo muto wange siberanga kokkomu abo abakkirizira mu kugwa so kakati embeera eyo etali yakugwa sisobola nagikomentinga kubanga nkimanyi nina buli kimu kyonna ekyetaagisa okulaba nga kaadi bagimpa kubanga bino ebintu eno ngere ekibiina moto bwegamba power belongs to the people kakati abantu be Makindye basazeewo dda ani agaana oyo teri ayinza kugaana ng'abantu be Makindye basazeewo Ntege abantu be Makindye mumulabiranga ddala era kamuweeyo eddakiika emu mukulu Ntege asabe akuyegeko ku Ghetto TV eri abantu be Makindye okusooka kwa byonna ssebo nina omukisa gw'amaanyi okuba nti ebbanga lyonna mirundi mingi mze negatta ku Ghetto TV eno era oba oliawo yina ettafaali ddene nnyo lyetadde mu kampeyini yange eno ey'abantu b'e Makindye mu nkola y'emu era njagala okuyita ku ddoboozi lyerimu lino lye mbadde nkozesa ebbanga eddene okutegeeza abantu b'e Makindye nti omubaka wammwe waali era omubaka wammwe wano waali aw'obuwanguzi agenda bufunawo ngeri gye bwasoose bobbumpa na wano we tutudde era bagenda kubumpa era njagala obbakakasa n'obbakubiriza babeere bakakkamu nti obuwanguzi bwaffe kuba twetaaga abalamu abali energetic abanaasobola okutuusa okutwambaza engule era ngaffe programu zonna ez'abantu bange mbakubiriza okuviira ddala mu miruka gyange okuva katwe 1 katwe 2 Kiboye 1 Kiboye 2 Makindye 1 Makindye 2 ogende paka Luwafu Salama Buziga bonna mbakubiriza okubanga ffenna tusigale nga tuli wamu kubanga tuzze ono obukulembeze bwendeeta mu Makindye bwamuzza ŋŋanda ebizibu byaffe bituma mu Makindye tebitwawula mu madiini gaffe ebizibu byaffe tebitwawula mu kkala zaffe ez'ebyobufuzi tebitwawula mu myaka tebitwawula mu buwanvu mu bumpi so tusuubira nti ffenna twegatte wamu ate ng'ekyo ekintu abantu b'e Makindye bakikoze dda era bakindaze dda tewaliiwo byabufuzi byakwawulayawula mu Makindye abantu b'e Makindye ku mulundi guno boogezza eddoboozi eri era nange ng'omubaka waabwe njagala obbakakasa nti ngenda kubaweereza nga sibasosodde mu kkala zaabwe sibasosodde mu langi zaabwe sibasosodde mu bibiina byabwe sibasosodde mu mbeera zaabwe zonna ze balimu mukulu Ntege akasembayo mukulu Ntege Makindye eyo nga bw'ogiraba omuwendo gw'abantu ogusingamu obungi be bavubuka kino kijja kunumanya okuleka nga sikikubuuziza nteekateeka ki gy'olina eri abavubuka ate nno mwattu ekisinga era okubaako nanka manyi kakati eno twajja n'ekintu kiringa kya bufe waliwo ndowooza olidde ku mmere ya bufe emmere ya bufe ebeerako ebintu bingi omuceere akawogo kalumonde akatooke na buli kimu kyonna naye mu nkola eno eyaffe twasuubidde nti byonna byonna tetujja kubivambagatira mulundi gumu tetugamba tujja kulya nga abalya akatogo okava kumu netugamba katusooke n'okusosowaza ensonga bbiri ensonga esooka ensonga y'abavubuka ensonga ey'okubiri ensonga y'abakyala so ebyo ensonga bbiri ezo ziri ku mwanjo nnyo ku agenda yaffe ne ku manifesito yaffe era tusuubira nti mu bbanga ttono nnyo kubanga gwomulimu twakutandiseko dda 1 kwe kuteeka abavubuka bateekateeka babeere nga bali mu mbeera esobola okukola n'okubajjamu okulowooza nti buli kimu kyonna gavumenti yejja okukuwa kubanga gavumenti omusolo egujjamu oyo abaakoze naye nenjaffe kyetusuubire eya mwami Kyagulanyi ejja eyagala abantu abakozi so kakati ekizibu kyetubadde nakyo olwokuba nti mwami Museveni atutubaddeko ebbanga ddene nnyo nga abantu bonna ne baggwamu essuubi ery'okukola twagala kutandikira mu kuzigula wakati w'obwongo n'omubiri abantu abasinga ssente tuzaagalira mu bwongo ate omubiri gwaffe gwo ne gusigala